Naye olumu social media bagisusso gikozesa obubi. Si buli kimuntu kino kireeta ku mitimbagano. Ng'omanyi abantu bameka abali eyo abalina abantu baabwe abafa. Nga balina ebizibu ebisinga n'ebyo nga tasobola kutwala muntu mu ddwaliro. Gw'olina n'obusobozi okusobola okutwala omwana mu ddwaliro. Why do you think buli kimu olina okukireeta ku social media abantu? Lwaki munoonya nnyo sympathy buli kaseera etalina nnyo kyegattako? Kubaza abantu bakimanyi chosen bake olina ssente ezisobola okutwala omwana mu ddwaliro bw'aba mulwadde. Bwe kiba nga kyakika, tata w'omumanyi. Otegedde? Kakati ki ekikuleeta social media? Kubanga social media olumu tujjawo nga tunoonya bwenkanya nga bulina gye butubuze. N'oyagala abantu bakuyambe ekiganyo olabe engeri gy'osobola okisolovinga. Ne buli kimu ekikwata ku mwana we, babanga bamukebedde mu ddwaliro ezzungu ne bazuula ekimuluma, mutwaleyo. Bwe kiba kikubuze, omanyi w'okutwala omwana. So why do you come ku kamera n'otandika okukaabira abantu buli omwa atunye omwana otaddeyo omwana oluba luzimbye? Abantu batiikuula babeera okwo ne bakanula amaaso ne beerega ebica ne batuuyana ne banywa omwenge ne banywa enjaga mundaba nyina ti kyembadde nze mundaba mutyawa ebintu bitali mu makulu ekyamazima Katikkiro omulabi olwaleero akubuulidde ebikwata ku Kabaka. Temubiwa budde wabula mubagenderere abo abeefuula okwagala Kabaka okusinga n'ab'omusaayi gwe. Wali okirabyeko ekyo? Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga bw'abanga talina gw'ayagala kusanyusa obanga talina gw'akolera alabika ebintu ebisinga akola ensobi. Wa statement eyo gitegedde? Kubanga olumu bw'oba olina gw'oyagala okusanyusa olumu tofaayo wabula ofuba nnyo okulabanga oba abalala banyigirizibwa bw'ofuba nnyo okukola okulaba ekisanyusa omuntu oli omuki omu. Naye bw'abanga akola ku lw'obulungi lw'abantu okusinza institution gy'akiikirira nze ndowooza ebigambo ebimu akolamu ensobi. Lwaki? Ekisooka mu byonna Katikkiro nsuubira naye si famire ya Ssaabasajja Kabaka, naye ataalaga nnyo nti alumirirwa nnyo Kabaka. Ng'Abaganda nkiddemu Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga ku bigambo byeyogedde ng'alaga nti abantu yeewuunya abantu okubanga si famire ya Kabaka nga balaga balumirwa nnyo Kabaka okusinga famire ye. Naye mu bantu bonna abasinga okulaga nti balumirirwa Kabaka kusinziira bye tulaba mu public gallery n'ebyayogera ye nga Katikkiro wa Buganda alaga nti alumirirwa nnyo Kabaka nnyo okusinga omuntu omulala yenna. Kati ye tumugambe nti naye yafuuka mulangira oba ali omu ku famire ya Ssaabasajja Kabaka? Abatulaba basobola otugamba. Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga okusinziira bigambo byayogedde, tugambe naye yafuuka omu ku balangira oba ye omu ku famire ya Ssaabasajja Kabaka? Olw'ensonga naye alaga alumirirwa. Bw'abanga olw'ensonga naye alaga nti alumirirwa nnyo okusinga abalala n'abaali badde ab'oluganda. Kubanga twabadde tulaba e Namibia. Toseka. Siza otaseka. Twabadde tulaga tulaba e Namibia. Omuntu yabadde avunaanyizibwa ku Ssaabasajja Kabaka number one nga bwe bagamba next of kin mu lunyiriri olulanyiriri olusookerwako. First yabadde Katikkiro wa Buganda yasookerwako before you see oba before nga tonalaba Kabaka ye first contact. Kakati kitegeeza yalumirwa nnyo okusinga abalala. Ekyokubiri bwe kibanga kyekyo kye twogerako bw'abanga alumirirwa kitegeeza y'omu ku basabujekiti kubanga ne Katikkiro sabujekiti wa Kabaka. Kitegeeza nga bw'alumirirwa nga si mulangira nga si famire ya Kabaka. Nkwotinga bigambo bye era mwenzija bye njogera. Kitegeeza naye alinga bano abantu abalala alina okuleka abantu nabo ne balumirirwa ku levo naye gy'alumirirwako.
Kakati olita kugamba because you surviving on something chofuna musente olina kutiobola. Abantu omuntu olina kumanya kyoli. Kakati abagamba sima Bruno Betty sima dikula. Esagala kutwala oyo nonsense gwe boogera cause taina value jagatta. Kubanga people abantu bazimba ebitone basobola kufuna earnings esolo babe ezombulamu bwabwe n'abaliddawo. Naye ensonga enkulu Bruno K obulamu bwe Bruno Betty manya. Bruno Betty ekisooka mu byonna muganda wange. Badde ensooka musabaddeyo mugundi muki munira asooka akole edit erinnya erya Betty bali mujjeko. Joje eriri munira bwabanga ge mannya gamatuufu nga ye Bruno agali kundaga muntu simanyi mannya ge matuufu ne bwe gabanga amannya ge amatuufu kundaga muntu ye Bruno Betty mbadde njagala agende munira asasula ati asatu asasula emitwalo asatu erinnya erya Betty eryo bali mujjeko olabika omukazi ono bwamutumyamu alabanga mukazi munne. Almutawa Enterprises Limited. Bano bakugu nyo msonga za real estate season na. Oyagala kutunda oba kugula taka. We kuate Almutawa Enterprises Limited. Tulina proti ya zenja ulo. Enteke burunji. Atenga ne bei yazo. Esubu kila dala. Ensonga zoneze taka. Wamuna ukulikula kulanya. Tuzikula ko. Tugula sakono kutunda mayumba. Era tusoroza na abapangisa. Obu kulabirire nyumba zo. Abakozi bafebo na bakuguka. Era bakozesa mazima merere. Tusangiba kuhoima road. Nasa na municipality. Wachiso district. Esimu 0753-3-9-4-M Oba 0705-4-9-3 Tufunda ku WhatsApp Plus 0753-3-8-8-5-9 A'udhubillahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nze Haji Yasin kiza omusomi weddua nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akaabye obwavu atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali omukisa yagenda e Bulaayo kukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikulini yo Focus 360 tandike bojiita kati Focus 360 the final channel kwetubera between the lines kuba tochi munsonga buliwonda bana omukulu Faruk Ali ngate weekend Saturday kiba kitegeza butegeza tuba tukedde munsonga ezetaaga okumulisa muko etabaza ye oba tochi oba floodlight okusinzira kubiki ebabitambudde mawulire ebbanga eryo nako olwalero tulina ensonga nyingi mulimu Edward Awebwa omwana ono eyasinzikisiddwa omusango ogw'okutyoboola ekitiibwa n'okuwemulawemula n'okuvuma President Yoweri Museveni ne famire ye yonna yonna awamu akatambi ako mu butuufu oba akawuliddeko waliwo ekibeera nga kisusseemu tulina Katikkiro we yakomyewo era n'agamba yeewuunya abantu abalumibwa Kabaka okusinga aba famire ye buli omu yakirabye mu ango gyayagala kirabamu Faruk Ali agenda kuba atukubira muko torch tulina national wide tours eza NUP zigenda kubanga ziddamu zigenda kubeera eyo mu West ndowooza Faruk Ali awo nawajja kuba atunulawo nnyo tulina e Kenya ekyatandikanga okwekalakasa kw'omusolo omungi kwamaliriza nga kabineeti yonna omukulu Ruto agiye kabineeti kiba minisita bonna abaabayiye e Kenya eyo Uganda kisoboka oba tekisoboka wetuddako eno mawulire gammwe aga bulijjo era nagondowooza Faruk Ali ajja kuba atuyamba ogakuba mukotoki Suna Ben n'omwana ne mukyala we yaani Nambwayo ne Nambwayo oyo ekyapa kalina tulinawo Chozeni Beki n'omwana we kyategerekese konti Chozeni Beki ono waliwo taata omwana abadde amubanja naye ebintu ndoza ne bijjawo ebityo oba olumbe luzungu oba lwakika oba lwaki oba banja mwana then ndwirawo ne Bruno Betty Bruno Betty ne mukyala we gwe yakoledde surprise abantu ne bagamba nti omukyala oyo si saizi ye era yeekutte ku bisubi tulina n'empuuga naye empuuga agamba ayagala okukola ennongoosereza mu ngeri gye tugendamu mu kalulu ka 2026 awo we tuli nyongero bajiga tuba tusibako Almutawa Enterprises Uganda Limited bannafe abo ba real estate
abasangibwa Nansa na just opposite Hotel Ivory genda awo obengo osobola okubeera nga ddala mbutuufu omanya ebisingawo ku ttaka poloti etandikibwako miliyoni 10 ekyapa kifuluma kiri mmanyago wegendereze poloti bwe batunda emitwalo 3 ojjamaliriza oguze entobazi so genda mbannaffe bana ba Alumutawa bajja kubasobola okuyamba bwalina ebizibu ebyenjawulo Haji Yasini Kizza ye yagamba nti wali mu kusomera edduwa Katonda alina abantu be yawa amaanyi ab'enjawulo so Haji Yasini Kizza ono y'omu ku bo asobola okusomera ku dduwa ebintu ne bera nga bitereera mpola mpola Farukali njagala obuuze ku batulaba ku Focus 360 between the lines okuba tochi mu nsonga ku da final channel kakati abatulaba mwenna gye muwangaalira tusanyusa obbalaba tukomyewo twakyusaamu katono tuli ku 3 Focus 360 Focus 360 Final Channel Final Channel bw'oteekamu ekwanguyira kwe tubeera Zanero nange Faruk Ali Munnamasaka tubeebaza otulaba tubeebaza otulaba bakuyita temujjanga okwo era tusaba mubeereze munaffe tubakakasa nti tujja bawanga amawulire ge tumaze okusensula era ge tukakasa nti gajja bawo okumanya okusinga ku mwali gye walala ku channel eno njagala batumirako abantu bangabo na Gaza Nero nja kufubanga nnyo okula at least buli week nga ntumirayo omuntu omu babiri betutambula nabo kyala Alice Kagwa nkutumiddeko nnyabo webale nnyo tulaba Kalema Hassani mwebale nnyo okutulaba Zanero abenkugamba be bantu abamu b'otunuulira n'olaba nga bagoberedde era batambudde namwe ebbanga Hassani Ssempijja nawe njagala kutumirako mwami bawemu Yahaya waliwo ab'olulango muganda wange Ifrahim Mubiru mwebale nnyo bannange mwebale dda waliwo n'omwami omulala bamuyita mwami Kakembo awangaalira awo mu UK saawa zino bali mu London mu gye bayita waliwo convention y'obusiraamu ebeerayo almost buli mwaka erimu ne jjajja waffe omulangira Nakibinge so tubeebaza bannaffe olw'omulimu gwa umma gwe mufubye nnyo okwongerako era tusaba Allah abateremu obwangu mu byonna byemugezaako okukola nyongereka ani taata awo wenyini wenteekako Omutoni Vivian asinzidde mu America eyo n'abeerako ng'agoberera nnyo ensonga olunaku olwajjo nayogeddeko naye n'agamba mbeerako mbeerako Omutoni Vivian mulaba abeerako nnyo ku da final channel zanettina awo naye ali mu America waliwo n'omukulu eyankubidde ndo zaadde saamu e Canada yabadde Canada eyo yambuuzizzaako jjo naye eja abantu bambuuzizza bangi waliwo n'abawanga lya Australia Sweden temujjanga okwo Denmark Scotland bannaffe abali Korea South Korea ne North Korea China banaye mwenna tubaagala nnyo ne banna Uganda abawanga lirano nga bwentero abo sibeerabira bannamasaka banna Uganda in general aba masaza ag'enjawulo kadata wano sikangugula muganda wange Zanero tubeebaza era mwongere nnyo okusharinga information eno kubanga bangi bannaffe abatasobola kufuna information eno n'abatalina smartphones information eno bwe mugikufuna ne mugikakasa nti yaddala mugibabuulire mimwa ku mimwa kale katutandikire ku Edad Ahebwa omukulu ono tandise ku Edad Ahebwa Ahebwa gwe twagala tutandikireko olw'ensonga nti social media ndowooza baalabye n'amannya tugakyusa amateeka gagenda gakyuka agafuga mu social media naye ndowooza nga kivudde ku mbeera y'abantu engeri gye bakozesaamu omutimbagano waliwo omuntu akola statement n'ogamba ono agikoze ali bulungi ali mu ggwanga awo ne bagamba Zanero akatengo Zanero weekolako self censorship mpola mpola naye n'olaba oli nga yiyeewo omubiri yes ng'alina ensonga emunyiizizza naye nga ndowooza katifa abamu gino emirimu twagisoma abalala ne babeera nga balina expertise mu communication tikati omukulu ono w'olaba ensonga ye gyeyabadde awa ng'oggyeeko kiri ekyokuvuma obuzibu bwava ku musolo na busungu naye ebigambo bye yakozesa nga awemula Pulezidenti Museveni ne famire ye kati ali mu kkomera myaka 6 gw'osiba ku mutimbagano kuno bantu bangi bakulabye Faruk Ali emikutu egy'enjawulo how do you survive okubeera ng'osobola okwogera leero n'oyogera n'enkya because ku social media kuno there is a thin line between prison
and being outside. Abantu kibasinga obutamanyi ekyo. Oli wakulaba ngo baddeko n'omalako omwaka n'oddomola. Tekitegeeza nti tubeerako bubeezi. Mubaamuko okubala okw'enjawulo n'okwekomako ng'omuntu n'okulizoninga okuli machuwa. Sooka oyambe bannayuganda. Obusungu bwe bayolesa ku social media. Olumu obubika n'ensonga zaabwe ze baagala okutuusa. Bayinza bwekomako batya. Era omuntu alikoodinga ddi, ayogera ddi. Kakati Zanero. Bannayuganda nga bwe ntera okugamba nti amawulire engeri abantu gye bagafunamu emabegako gaali mazibu nga tugafuna ku mainstream TV, radio, empapula z'amawulire n'ebirala. Abantu bangi baayagalanga okutuusa information eri abantu abalala naye nga tebalina access ku ezo ze nkugambye. Ekisooka nga za bbeeyi, ekyokubiri si buli muntu nti waali weri. Kubanga ebitundu ebimu tebirina even radio mu kitundu kyabwe. Tebasobola n'ebintu ebirala bingi. Kakati social media platform zino bwe zajja nga ziri open to everyone. Abantu abamu ne batamanya nkola gye bayina nga bw'ogambye nti professionalism, mawulire, journalism wagasoma. Naye tuyina emitendere engeri gye tukolamu amawulire. Naye waliwo ebintu by'olaba Zanero amazima gali nti n'ogamba nti kisusse. Ffenna twogera ensonga Zanero ezibaawo mu ggwanga ne buli muntu alina engeri gy'azipresentingamu packaging eyo. N'ogamba nti Zanero y'ensonga azipackaginga bw'ati, Faruk Ali bw'ati, nti Gundi bw'ati, Ntambi bw'ati n'abalala. Kakati bw'okeera ku makya mu ggwanga eryonna, kubanga eggwanga lyonna ne bebanga si Uganda, waliwo amateeka agasengeka agateekebwateekebwawo okubanga galambika ebintu ebikolebwa. N'amawulire engeri gye gafuluma oba emitimbagano gyateekebwako amateeka agagifuga. Kiri nti bw'oba oyagala okulambika obulungi ensonga ofuba nnyo okugoberera ensonga zino. Zanero osobola okutuusa ky'oyagala abantu bamanye nga totyobodde. Tuliwamu? Nga totyobodde. Zanero nsobola okukuchallenginga ku mulamwa gwonna. Ne nkuchallenging with facts, information eya ddala, ne mpa proof ku buli kintu naye nga sikutyobodde. Ng'omuntu. Era ensi neekulaba nti Zanero abadde atulimba, abantu bakulaba nti oli half baked. Mwene nsonga kuba omusajja zze n'akuchallenginga debate oziraba ku mainstream oba ku TV One bayita aba panelist nga 8 oba 4 n'ogamba kusinziira ku nsonga gye baleese oli abadde outstanding abakubye. N'olaba ensonga n'ogamba newankubadde ono abadde wa kibiira ky'opposition naye ensonga amazima zibuzeemu. Zimulemye okunnyonnyola. Zibuzeemu oba osanga tabadde na proof. So mu mbeera eyo nga twagala okuziima ensi eno kuba Zanero amazima gali nti eggwanga lye twagala, twagala tuve ekyokulabirako kye twagala eggwanga libe. Tosobola kupreachinga Gundi nga onywa wine, oyagala preachinga wine naye nga gw'osavinga mazzi. So empisa ze twagala bannaffe abatukulembera babe nazo tulina okusooka ozibeeramu. Naffe ne tuzambala ne balaba abo baagala obuyinza naye bo beeyisa batya. Abantu tusobola oba juing out, abantu tusobola oba challenginga ne with the reality facts information n'okulaba nti bye twogera twogera nsonga issues. Awe mbadde njagala okujja abalaba da final channel akamu kakodi akatusobozesa okwogera tetugamba nti tuli bakugu nnyo. You attack the issue not the person. Nti Zanero ng'omuntu alina obulamu bwe katugambe President Museveni alina obulamu bwe oba ani oyo omuntu alina obulamu bwe ali mu office. Attacking ensonga za office famire y'omuntu gireke oba obulamu bw'omuntu outside office. Omukulembeze nga mwami Museveni tumwagalako services bannayuganda kuba gwe mulimu constitutionally ogwamuweebwa. Era n'agusuubiza ne bannayuganda. Era n'agusuubiza naye ng'oggyeko okusuubiza. What does the constitution say? Egamba omukulembeze ekibaawo alina ku deliveringa services eri bannansi. Kakati bw'abanga services tazituwadde awe tulina omunenya that area tugamba sebo
kulembeze gwanga lino kuba nengudo ziri ruddawa eddagala malwaliro ziriwa sente zomwe womusoro muzibye accountability temuji wadde nababye bwe batte baba kuteko kakati ensonga ezo issues kwetu ino kulemera kakati zanero nzo mikomano no wakalabyeko nakalabye nzo muku bantu abakiriza abantu bayino kuba ne moro moro what bayino kuba ne morals morally upright okay people should be morally upright fa abantu so fa zanero tufunye obuzibu nabantu banji sigamba munno olumu waliwo ebintu byetuwogera naffe olumu obusungu ne butuyita muko ne kayitira muko naye omuntu akulaba n'agamba presentation ya Faruku Ali at least 80% oba 90 abadde balanced kali akayise tusobola okategeera nti kayitamu olw'ensonga nti ebintu si birungi mu ggwanga omwana ono gwe bayita aweebwa Edward ayinza okuba yabadde n'ensonga ensonga oba ogiwulira nga katandika yabadde n'ensonga naye abaana bano kyenjagala nze obba wabula kubanga waliwo n'abantu abakulu abakozesezza ebintu bino ate nga babadde b'amaanyi sobola okujjukizako omukyala yali FDC eyali omusomesa omulamba emakerere Stella Nyanzi yanyiiga nnyo n'ava mu nnomo n'atuuka n'okuwemula ebigambo ebitali yeyita Nnaalongo n'agamba owenene fe ku levo y'aba Nnaalongo tetulina kigambo kye tutasobola kuyisa mu kamwa naye abantu bakutunuulira ku levo y'obugunjufu oli mukazi muyivu ofunye profilo ye kweyo level of education n'ebirala bakusuubira okubanga ensonga olina engeri gy'ozirambika si mu mbeera eno gye bayita eyakyeyonoonere kuba yeyatuuka neyeyambula n'okweyambula ekyokweyambula kisobola okutegeerekeka ekyokweyambula kyalibadde kiralamu naye ebigambo ebikufuluma ng'olumba kakati saagala baana bano bakule nga bakola ebintu ebitali biteeketeeke oba ebitali morally upright kubanga ebigambo ebyayogeddwa zanero n'obobeera ggwe ng'omuntu tugeze olina kye wamukoze n'abikuvuma newakubadde oyinza okuba toli mutuufu n'abikuvuma onyiiga otegedde newakubadde toli mutuufu n'abikuvuma onyiiga so njagala tukkirize tugaane tuyina enkola gye tusobola okukolamu ebintu bingi nga tetulumbye bantu ku personal level n'olulimi lwe tukozesa luno lwetaaga tulukyuseemu wazanera ebigambo ebyadde bimokoola nnyo okitegedde naye newankubadde ensonga enkulu abantu bano nga bakwata abaana baffe kankubulireko muganda wange ku sayidi endala abantu bangi mu ggwanga lino basibiddwa nga basibiddwa ku bintu ebitayina makulu nga tebagoberedde mateeka oli wakugambira nti kale ono kituufu yasobezza naye ababba ssente z'omuyi w'omusolo gye bayita capital offense yalibadde nga capital offense bo bakwatiddwa ne basibibwa Faruku Ali mbadde njagala tusooke tusigale wano sooka olindeko zanero linda katono muganda wange linda katono saagala onzije mu kifaananyi kino kubanga zino ensonga zetulimu oba ziri mmoro nga bwe tugamba naye enkomekkerezo yaazo n'oba oyagala oba toyagala ise politiko ziyingira mu politiko whatever omwana ono ebigambo byagezaako okugamba obusungu bwagamba nkituufu bwa musolo omusolo abatujjako omusolo ye gavumenti akulembera gavumenti ne mwami Museveni newankubadde kiri kyetugambye its not good omuntu okutandika okukozesa ebigambo ebivoola abantu ku individual level si kituufu era nkivumirira era nenkugamba n'okugamba yalibadde agonjola ensonga nga mentioninga ze bayita issues n'agamba okusinziira kino lwali tukola bwe tuti mutuyisa bubi bwe muti nataluma muntu ku individual level naye tekijja kujjawo nsonga zanero ojja kusigala ngo obira bye tugamba abantu buli bebeekyawa I want you to quote me abantu buli bebeekyawa bongera okukola ebintu ebitali bya bulijjo Faruku Ali kyembadde njagala onkubire mu ttooki kino nga tukyali ku moral grounds social media gikozesa bantu babiri mu Uganda abakyasinze ovumibwa
kumutimbagano kuno kuliko president Yoweri Museveni afuga eggwanga lino ne president Robert Kyagulanyi Ssentamu kize kirabika buli kiseera nga president Museveni kuba ono si asoose okusibwa olw'okuvoola president Museveni ne famire ye naye waliwo famire ya mwami Kyagulanyi evooleddwa mu bigambo almost bye bimunga eby'omwana ono byakozesa waki etteeka liruma ku saidi emu nga ku saidi eno abavoola Kyagulanyi abavoola abopposition mu ngeri yonna yonna ngera woola abomwana tetugamba nti waliwo omutuufu ng'ekibonerezo kiruma nnyo ku saidi emu olwo omwana anaategeera ddi abantu batandika egamba nti oba ku opposition oba oba owakanya gavumenti n'okosa ebigambo bino ojja kusibwa wabula woba nga owagira gavumenti n'ovuma opposition bwoti ojja kuba rewarded ng'abamu abali rewarded awo mbadde njagala okkuba layini awo kakati layini era erisigala eri bweti nti nyina ke mbadde ngezaako okunnyonnyola kali n'osooka n'okasalako kye mbadde ngezaako okutegeeza nti mu ggwanga nga Uganda gye tulowooza nti kubanga ne gw'ogamba mwami Kyagulanyi ayina kozi gy'apuushinga kozi eyo agipuushinga kubanga waliwo ali mu buyinza atagiwa bannayuganda otegedde the service delivery bannayuganda tebazifuna kakati mwami Kyagulanyi kyapuushinga kakati kijja kitya nti kweno embeera gye tuli mu kwogerako tujja kwekanga ng'ebigendero bya gavumenti kwongera kunafuyo n'apuushinga for service delivery kakati baani abamuvuma betuwogerako bebana aba regime apologists abaliininga ne gavumenti erimu ki mu buyinza betuwogerako kakati kyekiri kyenkubadde ngaenjagala okulambulira nti mu ggwanga nga Uganda era amateeka gakola kubamu a few selected kye mbadde ngezaako okugamba nti ababba ssente z'omuyi w'omusolo bakwatibwako kubanga ekimma service delivery ekimu ku byo ze kubanga ssente z'omuyi w'omusolo zifuluma mu bajeti nene zitakola mirimu gye zirina kukola ki gye zirina kukola omwana ayinza okuba ayogedde ku musolo neggoloza lwaki taxes ziri zeeyongedde okubanga zijja nga gavumenti egamba kino mukyongereko omusolo kiri mukyongereko omusolo kiri mukyongereko omusolo singa obubbi bubadde tebuliwo zanero mu ggwanga na eziriwo ezibeerawo zaalibadde zimala services n'olwokuba nti mulimu extras eziba zirina okubaawo ez'ababbi tovola ssente zikola ki tezimala era gavumenti erina okwongeza emisolo ku bannayuganda esobole okusigazaawo ababbi ze banabba ne zenaagezaako okukozesa services olumu ezitakola ki kubanga ojjukira bulungi nti auditor general yagamba nti almost half sorry quarter ya budget buli mwaka ebetegekeddwa yakubbibwa 10 trillion plus zibbibwa kakati zizanero 10 trillion gwozimanyi anti tukkiriza bulungi ne tukkiriza tize ez'okubbibwa tezigenda kuvaawo solongaazi gavumenti eno ekyaliwo okubbibwa tekugenda kuggwaawo okubbibwa era kusobola okuggwaawo okubbibwa okwo ka tekunnaggwaawo abaana abavuma nga bavuma ku sayidi ya gavumenti basibiddwa ani agenda okusiba abali ku sayidi ya gavumenti abavuma opposition so that ground eba levodi tewajja kuba level ground eri levodi mu ggwanga lino nga gavumenti eno ekyali mu buyinza lwaki kibawo ekityo nti ebiseera ebisinga buli bw'obeera mu buyinza abantu abakwagala ne bakendeera onoonya engeri gy'osobola okwenywereza mu buyinza olage nti abantu okyabayina naye ng'obeesibako bwesibi so what you do ofuna abo b'olowooza nti basobola okukulwanira entalo ne bakuwemulira bulungi entalo ze bayita okulwana entalo ekimu ku byo baziyita diversions oba okugezaako okukakkanya abakuvuganya kati abakuvuganya be baana bali ku ludda oluvuganya gavumenti nga bw'olaba ekibiina kya NUP ekikuliwo mwami Kyagulanyi n'abalala kakati abantu abo gwe okimanyi nti abamu most of those people are funded okuvuma waliwo ekizimbe ekiri somewhere kiriwa Kyambogo ekyambogo weyawusi togimanyi eyo erimu zikompyuta mpulira bagyogerako mbu waliwo awo ezisetinga kati trendi avuma nga n'amuddamu
atade kaka kofira akalala nena avuma na yenga bali wantu wamu bavuma musako so bamanya ndi omuzanyo kati oguliwa amanya agasinga okubawo sawa zino the trend the new trend nensengeri jetambula is social media kakati olokuba nti bamanya ebina bya opposition na dala noob tebiina manyu ku mainstream kubanga ezisinga ziri compromised by the state kati bamanya eno social media gye kutta amanyi gye gayina gye tambuliza information eri abantu kakati nabo kye bakola ne bafuna abantu ne babasasula ne babaleta ne babawa warehouse kati bakola emirimu ku full time job they are fully employed ne bateka ka amanya nga tegaliyo ne bu profile pic watobutegeera bango omuntu ye awe mula nnyo naye polisi temwogera ko temunonya ako kati gwe nawe nove no era ze tuzita ghost account says kakati abaana aba abambu obalaba era ebiseera ebisinga kye bakola bwe baba awe embeera esusse nnyo bayinza omukwata bwe bamukwata ne bamuleeta mu kkooti ne bamusindikako eruzira wikisinga bbiri ne bamuzza mu kkooti ne bamuwa bbeiro nafuluma tobalabyeko tobalabyeko bavuma bwakabaka bavuma ki those people ijja balaba kati oyo mwana yawamula tugeze nga bwolaba wabiraba yawamula obwakabaka nayagala kati Ssaabasajja Kabaka n'obwakabaka bwe banga mugamba mmwe kiri kibaluma nnyo ekyo bavuma ebigambo byawe mukolo kyabijjukira nga avuma Ssaabasajja Kabaka n'obwakabaka essaawa eno ali bweru okitegedde naye ono baamusalidde emyaka emeka mukaaga tuli wamu kakati bw'oba ng'oyagala okukwatisa amateeka mu ggwanga abantu kisaana bagalabe nga buli omu gamukwata kyenkanyi sobola okuba munneggwe olina obuyinza osobola okusalawo ne kiba n'ogamba nze bwe kinkwatako nze nfiirawo naye bwe kiba kikwata ku mulala tovaayo ku exercising amateeka nga bwe galina okukola ki nga bwe galina okukola so kati ekyo kinyiiza bannayuganda sigamba nti bannayuganda tebaagala bantu bali morally upright naye ensonga esinga okunyiiza bannayuganda nti amateeka ge tuyina gakola ku bantu abo abalondemu bokka kyetwegomba nti singa amateeka nga bwolaba ensi ziri zetwegomba nti gakola ku buli muntu kyenkanyi kubanga constitution baagikola ng'erina okukwasisa amateeka buli muntu kubanga buli muntu aba munnansi kati we wali obuzibuzanero nga kyetugamba nti twagala abantu babeere nga bakola ebintu mu bugunjufu ne tugamba nti a section of people ebajja okubeera nga babe n'empisa ate abalala bo babeere nga kyebagala kyebakola nga they are exempted from that that's wrong ekyo kyokka kyenkugambye era oli kyava kugamba nedda kale kituufu ono mwana mwamukwatidde mu mbeera eno ey'obutali bwenkanya waliwo abamu be twetaagala na kwogerako mannya gaabwe naye omanye ebigambo byebazibamukkuula ensi bali babasibiddewa tobamanyi abamu gwe nkimanyi twayagala twogerekera nange saagala boogerako naye ensi ebamanyi bali babakutteko they are rewarded with positions with money ebisawo nga boogera everywhere bali rewarded bagamba gwe funa omulimu tujja kuwa omulimu guno ne babawa olina agamba nze mumpe mukka obwa IGP wiiki emu Bobi Wine mukubirewo oyo ye mba muziike n'ogamba statement yeeyo omuntu waajyogera nga aliku opposition ng'agigamba eri asobola okuba nga aba rewarded ne mmotoka oyaba agenze ku musango gwa Nagomola treason guba gwa butujju naye waliwo akyogera ye ne watabaawo kikolebwa kakati abaana bano bagenda ne balaba abantu abo nga boogedde ne batamanya ono ayogedde ali omu ku gosi z'abali kati gwe naawe n'ova eno n'oyiwawo mu bino gamba olaba oli ayogedde nange kamuddemu kati webuzibu bwe tuyina abaana bano bonna abasinga newankubadde tugamba nga bwe tuddamu njagala kiggumiza zanero si kirungi bantu kukozesa lulimi lutyoboola kubanga abantu bonna be tuwogerako balina abantu baabwe balina abaana balina abakamwana balina abasezaala balina abasenga balina ki kintu kya nsonyi okubanga omuntu amukkoola ebigambo n'omuntu gw'olinako obuvunaanyizibwa n'abiraba naye bannaffe abalina eggwanga lino abalikulembera balina okulaba balina okuteekawo bakiyita
oyina okuteeka ogibaitanga statement equity nti whatever is done to the poor n'omugagga bw'anaabanga kimukakatako mumukwata naye afesinge amateeka nga bagakola ki begali omwana wa gundi ali mu kifo ekinene etteeka bwe liba nga limukwata ng'akoze ekintu ekitali ku mateeka ekityobodde amateeka ayina okufesinga the same ng'owomunaku n'owomunaku awo ewali ensonga yokka mu Uganda people abantu balaba there is no equity tewali bwenkanya kitegedde omusajja omu yagamba omumanyi yagamba omuntu yenna alaba ng'ewantu walina okubaawo justice n'otenyigiramu kulaba nga munnaafuna justice one time obudde bujja kutuuka nga gwe weetaga justice naawe bali boolekeredde tebali kuyamba kufuna bwenkanya so ky'ovaola bagamba buli muntu alwana okulaba nga buli munnaafu buli muntu yeetaaga obwenkanya abufuna kubanga nga oli bwagamba nti ekiri ewa gundi n'ewosawe nakikola ki kijja kakati ffenna tulina okwenyigira mu lutabaalo olw'okulaba nga buli muntu afuna obwenkanya mu ggwanga lino so nga tumaliriza ku nsonga eno ndowooza kiri eri gavumenti okusetinga president ennungi president ono omuvubuka kye yakola newaabanga opposition newaabanga yeemulugunya ku bulumi kibi naye nga we yakwatiddwa tulabeyo n'abali ku sayidi eri abavoola eno mu nkola y'emu ebigambo bino ebyoyagala ebifaananayo byona omwana nga nabo bakwatiddwagavumenti ekwate omuno mugambe ono yawemudde kyagulanyi n'amulebula bw'ati tumusimbye mu kooti nga state verses you okwabusing opposition then ekyo kijja kutuyamba nti n'owopposition waavuma eri olulimi lw'okuvuma okulugoba wano obulungi tumanye nti tolina jaze gy'oyambala nga ku nguudo kuno waliwo traffic we yakwatako emmotoka ezaalinga zitaddeko mk project n'amapuleeti nezigwako era kati toziraba ni waliwo time ekituuka emmotoka terina nambapuleeti eriko ekifaananyi kya pulezidenti Museveni tegoberera traffic light abatraffic bagitya kati buli omu n'atandika kifuna ng'akiteekako buli alina omusango n'akiteekako n'ateekako sitiika walaba tewalaba bamajambere wano majambere wamulaba waliwo nyisa kyani kya Maria kya Mukama bubaka wa obwa simanya assistant RDC tewalabanga ebigambo byebamukola n'ekikola kyennyini ekyokwefungula n'akunamira kabaka n'abaganda gwe n'omuliwaadinga na position kakati kata ate ono n'ayogera ebigambo nga almost ono bye yayogedde kyekikolwa kyoli kyeyakola naye oli bamuriwaadinga ono ali mu kakati n'ekirala zanero kyenjagala okusembyayo kano akantu nti bannaffe eggwanga lirina amateeka kwe litambulira omuntu bw'akola omusango nga gwakubanga gusobola omuwa bail let the law work ontegere kye nkugamba bwe gubanga omuntu akoze omusango agumusiba myaka ebiri bamusibe emyaka ebiri oleme kugamba nti olw'okuba nze pulezidenti nsazeewo bamusibe emyaka munaana oba statement eyo gitegeera bulungi bwe baba bakola omuntu kyonna ekintu kye bamusalira nga kyamusalira omusango bagobere ssemateeka bwegamba amateeka ebigambo bye yayogedde sisobola kuba katambi naye weyogedde ekikolwa kya kisa kya yesu kyamukama bye yayogedde oli yabiteeka mu kikolwa n'obujulizi weebuli osobola okuddayo ku majambere n'omulaba ebintu bye yamukolanga ebigambo naye ye era majambere byatuuka n'abaana okumukuba ebikondo kyabijjukira ogumu ku mukolo ng'asusse nvumirira violence embi okuwemula kubi otegedde naye let's look for equity awo ewali ensonga yokka nga twagala okuzimba eggwanga eryawamu buli munnayuganda nga yeeyagaliramu nga gw'ogamba nti eggwanga lino walinula mu buwambe oyagala eritambule ku nkola ey'amateeka buli muntu afune obwenkanya let justice work don't provide injustice to this country ate ffenna bali ku mutimbagano kuno we are a thin line between prison and outside naye making sure nti webakukwata okuteeka mu prison at least olinayo kaaba n'akuwolereza nga bagamba yakoze eki nti yayogedde bw'ati naye bayinza okukulera nga bayogedde ki n'awulidde azza okukolereza lekawo gapa abantu bakulaye nti wadde oyogera nsonga kale bakwata offside naye ng'ogamba naye era kale omusajjabagambe yayogedde waloka n'akayitidde naye nga yabadde ayina ensonga zennyini zakolakinoyogerangaakavubuka kano ebigambo byekayogedde n'oyagala okukawolereza lwakuba tugamba equity naye mu butuufu
No banga gwe omulamuzi akyasinze ekisa. Zana kyebayita liquid. Kyebayita amateeka. Omuntu olaba ne woba wamulabye nga atta omuntu waawo. Ye wakana. Amateeka gagamba muyina okuleeta innocent until you proved guilty. Kakati paka muleeta obujulizi obwenkunala nti yakola ki? Yamutta. So ekibayita amateeka. Kati wo yagala gakole. Fuba okulaba nga gayita mu process entuufu abantu. Tweteleze, tumanye butya tuyinza okukoleramu omutimbagano. Communication skills. Tosigulwa ghost account, kuba olaba waliwo ghost account ewe mula buli ataddeyo. Omuntu y'omu yeteekayo wano, n'avuma Bobi Wine, n'amala wano ne yeefuula, n'avuma Museveni, nga muntu y'omu avuga lutalo. Kati gwe nayo gy'ova eno ng'odumya engalabi y'omutwe, tomanyi ani omuntu omalina account 8 ali mu weya house, bw'otyo n'ogenda bw'otyo. So, abamu bajja kuvuma akatengo, naye beera n'akatengo kubanga kisobola okukuyamba okumanya limits zo. Anyway, tweyongereyo maaso. Katikkiro yakomyewo. Katikkiro anoonya twogezaako. Ensonga zino ez'akatikkiro. Eva abantu baba baagala twozoogereko naye ndowooza nze zoogerako omulundi oba simanyi. Naye? Kubanga akatambi ako producer ajja kukatufunirako. Katikkiro alina ekintu kyayogedde. Nineebuuza, kino kikuumira Buganda ku ntikko oba kigyongero gyawulamu. Kye nasinze okufunamu nti yeewuunya abalumi lwa Kabaka okusinga ab'omu nju be omusaayi gwe. Ekintu ekyo kyankubye wala. Olw'ensonga Obwakabaka bwa Buganda bubaddewo ku maanyi g'abantu. Sonda etaffaali, sonda ki? Si factory nti nno ya munju ya muntu yeezimbye Obwakabaka. Kiringa kiswa bwe kiba ne Nnamunswa. Kubeera ne Kabaka ndoza ye Nnamunswa. Katikkiro w'atandika okubanga statement z'abantu bazinterpretinga nga ayawula Nnamunswa ku bantu be. Olowooza tekirina we kirebula Buganda. Omuntu asobola okukola statement w'etyo enkya n'agamba bannaye mujje tusonde kino ng'Abaganda. Oba awo Abaganda bajja kugamba kati famire y'omukulu yeesunga okulumirirwa katugirabeko n'amakanzu ku luguudo. Waliwo yabadde abuuza nti ebigambo bino ebiregezaako nnyo okulaga nti Kabaka alina kwagalwa nnyo famire ye. Nga wa famire ye eki eyali abaddewo mu mbeera y'okunyigirizibwa. Ebo y'okujja eddoboozi ly'Abaganda ne bagamba oyo omulangira gundi akulembedde wali ku kkubo, omulangira gundi asimbudde emisinde gya Buganda oba asamba amasaza. Like, okitegeera wakyengezaako okubuuza. Kwesho niyo batandise okugamba, tuyinza okuba twesiba ku kintu kye tutalina kwesibako. Ne mwene embeera ng'Omutanda taliwo, Omuganda omutuufu yandikoze atya? Yandibadde alya pizza nga tabuuza. Kuba buli abuuza kati aba mulalu, aba munywanjaga, aba mutamiivu. Aba ali awo nga tategeera by'akola. Kati Katikkiro statement eyo teyawula Abaganda ku Bwakabaka bwabwe. Kuba mutookya. Zanero. Kwa buli omu alina we yantapulitiza embeera eno. Charles Peter Mayiga, Katikkiro wa Buganda. Nja mwogerako n'ekitiibwa paka ensonga zino bwe ziriguka. Naye ebigambo bino bye njagala okutegeeza bannayuganda. Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga bw'aba talina gw'ayagala kusanyusa. Alabika ebintu ebimu akola ensobi. Nkiddemu? Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga bw'aba nga talina gw'ayagala kusanyusa. Oba nga talina gw'akolera. Alabika ebintu ebisinga akola ensobi. Wa statement eyo gitegedde? Kubanga olumu bw'oba olina gw'oyagala okusanyusa. Olumu tofaayo. Wabula ofuba nnyo okulaba nga oba abalala banyigirizibwa ng'ofuba nnyo okukola okulaba ekisanyusa omuntu oli omu ki? Omu. Naye bw'aba nga akola ku lw'obulungi lw'abantu okusinza institution gy'akiikirira. Nze ndowooza ebigambo ebimu akolamu ensobi. Lwaki? Ekisooka mu byonna. Katikkiro nsuubira naye si famire ya Ssaabasajja Kabaka. Naye ataalaga nnyo nti alumirirwa nnyo Kabaka. Nga Baganda. Nkiddemu.
owekitiibwa Charles Peter Mayiga ku bigambo byeyogedde ng'alaga nti abantu yeewuunya abantu okubanga si famire ya Kabaka nga balaga balumirwa nnyo Kabaka okusinga famire ye naye mu bantu bonna abasinga okulaga nti balumirirwa Kabaka okusinziira bye tulaba mu public gallery n'ebyayogera ye nga Katikkiro wa Buganda alaga nti alumirirwa nnyo Kabaka nnyo okusinga omuntu omulala yenna kati ye tumugambe nti naye yafuuka mulangira oba ali omu ku famire ya Ssaabasajja Kabaka owekitiibwa Charles Peter Mayiga okusinziira bigambo byayogedde tugambe naye yafuuka omu ku balangira oba ye omu ku famire ya Ssaabasajja Kabaka olw'ensonga naye alaga alumirirwa bw'abanga olw'ensonga naye alaga nti alumirirwa nnyo okusinga abalala n'abaali badde ab'oluganda kubanga twabadde tulaba e Namibia toseka twabadde tulaga tulaba e Namibia omuntu eyabadde avunaanyizibwa ku Ssaabasajja Kabaka number one nga bwe bagamba next of kin mu lunyiriri olusookerwako first yabadde Katikkiro wa Buganda yasookerwako before you see oba before nga tonalaba Kabaka ye first contact kakati kitegeeza yalumirwa nnyo okusinga abalala ekyokubiri bwe kibanga kyekyo kye twogerako bw'abanga alumirirwa kitegeeza y'omu ku basabujekiti kubanga ne Katikkiro sabujekiti wa Kabaka kitegeeza nga bw'alumirirwa nga si mulangira nga si famire ya Kabaka nkwotinga bigambo bye era mwenzija byenjogera kitegeeza naye alinga bano abantu abalala alina okuleka abantu nabo ne balumirirwa ku levo naye gy'alumirirwako tuli wamu olina wamu n'abalaba nze nategedde wengwa si kyotegeeza nti wategedde wogwa ale nze ndi wa famire ya Kabaka anti bw'abanga Katikkiro naye sabujekiti wa Kabaka nga si wali olulangira nga si muganda wa Kabaka nga naye kubanga ne Katikkiro aba sabujekiti wa Kabaka kitegeeza naye aleka abantu balumirirwe ku leve emu naye gy'alumirirwako obwakabaka tebubeerawo lwa muntu omu era Kabaka okulabika ekitiibwa kye nti kijja mu bujjuvu be bantu bano bakulembera regioni ya Buganda eno mu kulonda okwawedde mu kubala abantu okwawedde regioni ya Buganda yate miliyoni 11 ez'abantu era ye regioni esinga abantu abangi era abantu abo regioni yeddirira ndowooza regioni yeddirira ye Eastern Region erimu bantu miliyoni 4 kati njagala kulaga difference that's why Buganda is seen as a threat ku bintu byonna ebigenda maaso era kyova olaba lwaki gavumenti eno efuba nnyo okulaba nti Buganda eyongera ginyweza kubanga mu bintu byonna ebyobufuzi they are determined by numbers okubanga akudirira takuli even half way kati ate byenkugamba miliyoni 11 zenkugamba nga Kampala teri inclusive Kampala bagijjamu Kampala ina 1.8 something million people ngate n'abasinga tebabalibwa kakati olaba amaanyi Buganda nga jyo geerina ku byobufuzi biri bye nagamba politikale sociale ekonomikale n'ebirala kiri kyenkugambe nti Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga bw'aba talina gw'ayagala kusanyusa oba gw'akolera kitegeeza ebigambo ebimu abyogera mu nsobi ekyokubiri nga nvuddewaawo ku kiri kyensoso mwanukula ekyokugamba nti yeewuunya abantu abaagala Kabaka okusinga abantu be kusinga famire ye zanero nakugambako gwe bayita omukulembeze mu pulogulaamu ziri ze twakola omukulembeze taba wa famire yokka otegedde tata bw'azaala abaana abaana baba babe na azaala n'aba afuna obuvunaanyizibwa ne ku famire ya mukyala we oba gye bayita kubuko kubukojja n'abamwetoolodde kati Ssaabasajja bw'abanga mukulembeze wa Buganda takulembera na Baganda bokka abantu bonna abali mu bendo lya Buganda oline bwabajja mbuzi kubanga bagamba Kampala yokka efuna abantu emitwalo 6 buli lunaku abajjamu on a daily basis si mitono
Mkaga bagamba Kampala emisana ebeeramu abantu abawera ne miliyoni esa. Tuli wamu ngambi abajja ne bafuluma. Abatali baamu. Abayingira Kampala ne bafuluma. Emitwalo nkaga mwe biri something wejit. On a daily basis abajjamu. Kati naba abajjemu obuzitayi mweje babaddemu. Kabaka baba inako ki? Obuvunaanyizibwa. Kati ge manji gw'omukulembeze nga kabaka. Kati gwe kabaka atuuka n'okuzimba amalwaliro. Mu bitundu ebyenjawulo. N'agamba abantu bange mugabo omusaayi. Emisinde abagidduka sina baganda bokka. For a cause eyo y'okunafuya obulwadde obumu obuba butambuddamu n'ebirala bye baba baliko. Nalubiri simanya mukenenya. Kakati gwe omuntu afaanana bw'atyo. Sisuubira nti waali badde ogamba nti abantu abo lwaki balumirirwa nnyo omuntu ono okusinga ne famire yaabwe. Gw'omanyi obulamu bw'abantu bameka bwataddeko omukono ne butereera. Kabaka, omanyi obulamu bw'abantu bameka bwataddeko omukono ne butereera. Genda eggulu olaba amaanyi ga Kabaka. Bazimbayo n'enguudo ezireflecting obwakabaka bwa Buganda. Genda embalala olaba abaganda bameka bawangaddeyo. Ne bwe wabaawo ggwanga mu gye bonna bavaayo. Ab'obugabe bw'embalala bwankole balina enkolagana nnyo ey'amaanyi ne Buganda kubanga baabiteekawo emyaka mingi emabega. Kakati gwe tojja kugamba nti abantu tebajja kulumirirwa Kabaka era abalina omulumirirwa ye famire yokka. Famire ye mulumirirwe mukomeko we mukoma nedda agamba uliza mulumirirwa nnyo ne muyitawo ne muyisa ne famire zamira zanero tugende ye message jenge leka nkuwerero leka nziremu kuwe example endala gwoyinza okuba atekera tekera omanyi lwaki abantu balumirirwa simanyi waliwo ogundi egamba nti wali alumirirwa nga talina kigendererwa ekyo nno ekintu kituufu naye tekiriiwo mu bubi. Kye bayita okulumirirwa ng'omuntu alina ekigendererwa kitegeeza omuntu alina engeri gy'akufunamu. Direct oba indirect. Kakati obwakabaka bwa Buganda abantu bangi babufunamu indirect and direct. Naye nga lwaki babufunamu? Babufunamu kubanga bulina omukulembeze Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Kubanga waali atudde ku Nnamulondo akola ki? Alamula. Bw'aba taliiwo ku Nnamulondo nga talamula. Tebabufunamu kubanga bujja kuba obwa Buganda bukyankalanye. Era kyova olaba abantu abasinga okulwanirira obwakabaka bwa Buganda buno b'olaba abasinga okuba abangi. Olumu sina Baganda. Waliwo abasinga okumanya obwakabaka bwa Buganda amaanyi gaabo ne kye butegeeza. Abanyarwanda abadda mu biseera abajja mu biseera by'emyaka gy'ataano. Abo b'olaba bafiirawo okulaba ng'obwakabaka bwa Buganda bubaawo. Sokove kubana abazze ebiseera bino abajja beegira abalina ebigendererwa ebibi. Njagala abantu bantegeere bulungi. Naye bali abajja mu myaka gy'ataano abaddala abo Kabaka be yayita n'awa n'ettaka n'abayingiza mu bika n'abayingiza awa abo balwana ne ssekulwana nnyo okulaba ng'obwakabaka bwa Buganda bubeerawo. Kati nga gw'okeera ku makyanga ogamba abantu temuli ba musayi gwa Kabaka. Temulina moral authority. Erwana nnyo kulaba nti Kabaka abana obulamu obulungi. Okitegedde zanero. So ebintu ebimu leka njagala kukubuulira. Bano bannaffe abeefuula nti balwanirira nnyo Kabaka abali waggulu mu institutioni zino. Bo they are well off obulamu bwabwe n'obuddako n'obwabaana bwe babukolerera. Era tebakyayina nnyo kye baagala. Lindako. They are direct beneficiaries. No, tebakyayina nnyo kye bateaga ku Bwakabaka kubanga bafunye ebintu bingi Bwakabaka ne buvaawo. Owulidde kye nkugamba? Obwakabaka ne buvaawo leero bamaze okwakwayalinga buli kimu kye beetaaga mu bulamu bwabwe. Bagagga nnyo, basobola okugenda mu nsi yonna gye beetaaga for medication. Naye abantu abasinga okubanja Kabaka okumwetaaga be bali abatanywa n'amazzi abanywa n'ente. Abayinike. Okitegedde? Kabaka bw'anaakeera ku makya n'ateekawo pulojekiti n'agamba zimbe eddwaliro ku kitundu ekyo, abantu bajja kuganyulwa bagende bafune obujjanjabi ku bwereere. Kooze eno gyagamba nti abantu balumwe ne siriimu. Abantu bajja kuganyulwamu kubanga agiriidinze abantu bakkiririza mwoyo. Tuli wamu zanero. Bino ebyokwegatta by'olaba Kabaka byajja aba ne bagamba bakuze ebyemizannyo. Ne tulaba ebitone ebipya ebivudde mu masaza ne mbika nga bijja ku ttiimu z'eggwanga. Amaanyi gaabyo gonna ye Ssaabasajja Kabaka.
kakati abantu balaba abantu baina bintu balaba justinga babirabirawo ne waluwe kifananye ekigazi ukisegede amasaza galeta buli gwanga ogenda kulaba okero basambira masaza singo mwesigwa asambira mu buddu omuntu asambidde mu singo nga yokero natuka ku national team tolinawo mugamba mbotolumirirwa kabaka kuba toli wa musayiko ontegedde ajukira mujavu obukulembeze bwe java naye tebwasobola kumutegekera ontegedde point yange mm. kati olita kulimba nti abaganda ate bebanja nnyo obwakabaka bokka muhakanizi ngaaliawo yayise singo oba yayise buwekula najja n'asamba omupiira n'ayita mugundi paka ku national team paka wabweru ng'omugamba tayagala bwakabaka generation ye yonna ejja kusigala emanya fe okubeera obulungi omuntu waffe yayita masaza agategekebwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda kakati waliwo abantu ebintu obirabiraawo ku kasuwaani ne babiyitako obuyisi abakulembeze muyina okulaga eggwanga lino ekifaananyi ekinene so zanero njagala kutegeeza nga zikatiriza ku nsonga endala nakugambako nti omukulembeze yenna alina okulaga ekifaananyi ekigatta okusinga ekyawula bw'oba taata n'omanya obunafu bw'omwana n'ogamba oyo omwana buli bw'ava ewaka ayina ekigurupu kyabanne kyeyegatta nakyo bali amayirungi oba banywa enjaga kyokola togenda ng'ogamba ku kyalo nti abaana omwana wange mulaba oyo enjaga egenda mumusuula eddalu what you do omukulembeze omutuufu nga taata ewaka oyita omwana wo bulungi n'omugamba how did you start this wakitandika otya lwaki okikola lwaki okyagala n'olaba engeri gy'osobola omujja ku mayirungi oba ku njaga mpola mpola oyo gwe bayita omukulembeze oba taata ewaka negwe bw'otandika omwana wo n'ogamba omwana wange anywa enjaga omwana omuleetera okubanga anafuye ayinza n'okudduka ewaka n'atadda kitegeeza omuwadde omukisa okugenda okujoyininga ebigurupu ebirala kakati bw'obanga gwe katikkiro wa Buganda n'ogamba gwe oyina b'omanyi munna abanywa enjaga gwe omukulembeze okozeewo ki kitegeeza oyagala kusabulula okusinga okukola ki ogatta tosobola kugamba bantu nga gwe omukulembeze onatekoga abadiikuula abo naye nga balina kye babanja kozi gye baliko bw'oba naawe ogamba mbonneekuluma waali badde oba supportive eri bo kankubuuze faro ekintu kya kabaka ki w'oba owulira statement bw'oba owulira statement za Katikkiro ekintu kya kabaka kiringa ekyasukka kubeera traditional nekidda ku politics lwaki njogera wendyo yagamba ababanja kabaka balina ebigendererwa ebyabwe wabula tatubuuliranga bigendererwa byabwe byebiki kuba yalabika abimanyi wakitavaayo n'abuulira abantu nti bano ababanja kabaka baagala kino netugamba nti ebeebo kuba ye munjogera ye akugamba temuzaabuzibwa bano balina ekigenderero ekyabwe ekikusike ye nga Katikkiro lwaki tavaayo n'akyogera netulaba ekigendererwa kyabwe kirungi oba kibi Katikkiro nakugambako luli ne nkugamba nti tosobola kwogera ku byabufuzi waliwo ebintu abantu bye batuyimba naye ng'amazima gaabyo malala ge batubuulira tosobola kugamba nti institutions ennene ng'obwakabaka bwa Buganda osobola okwogera ku byobufuzi n'ogijjamu newankubadde constitutionally baagamba nti cultural institution baziggye mu ki mu byobufuzi naye oba oyagala oba tebiriimu indirect still ezo institution zijja kubaamu indirect kubanga kabaka omulimo gw'omukulu kutabaganya Buganda na central government era ye political leader wabweru Katikkiro kati ye agamba atya nti abantu tebalina kino kyetulimu oba okyagala oba tokyagala ise political question zanero ng'ogamba ekintu kya mirembe oba tekiriiko buzibu bwonna maama lwaki oyogera ku bano basabye kisibokka oyina ne bakulu banno mu bukulembeze bemutakyayina nkolagana bo nga tobogerako
Sikutegede. Bajaja fe. Abakuru bebika. Abataka. Abataka. Mm. Yeah, e siyo ne yabala bijedanti. Nkula gana ya weno wachitiba wa cha hospital. Maiga teri iwo. Mm. Uri ya burunji. Mm. E nsonga yu wachita soka na jitanya. Iriba na Uganda ni bajitegera. Eri karicho. Hii. Kuveye yeye asobola no jiso. Mwango obukule embeze tasobola. Mm. Bariba ripoti inge weri. Ah, tebaina je reportinga. Anti uliriza. Bera batu gamba bano kate tugenze mu exhibit. Anti uliriza. Ba reportinga je batamanyi. Anti uliriza. Eh. Institution ya Buganda inabwe tambula. Mm. Na kugamba waluwe misingi obwakabaka ko buyimiridde. Mm. Obwakabaka ko buyimiridde, kuyimiridde wo ekisooka babiyita bika. Mm. Yachi. Oli muchi. Ndi Muganda. Gwani fenga baganda seka njako seka njako ba mu kuluwa mugema nchima ba mugema be bajja be yachi ba buganda Mm. Kakati dayo buze jajjawo mugema omubuze obuganda empaji ko buyimiride bubato zimanyi zirichi empaji ezimu kuzisoka buganda ko yimiride babita bika kitufu mu buwandike naye ku nkole eriwo kati enkola erabika yakyuka nga tebalina tutegeera. Zanero njagala kuddamu. Mm. Institutions tezikyuka nkola yaazo. Mm. Era mwe abaagala okukyusa enkola ya institutions nga cultural institutions. Mm. Mwe muwononye obuwangwa n'ennono. Ne buleetebwamu abantu bannakigwanyizi baabaliyimba nti bali ku kituufu naye nga bannakigwanyizi nga boogera kunafuya institutions zino. Bajjajja abakulu b'ebika. Mm. Boogamba balina gye bareportinga direct. Mm. Twali wano tukolasho ne tugamba bagenzi. Mm. Tubasubira okuddo tugamba. Nakugambira wo. Amawulire gonna. Ah, sikasoke musale. Tebalina na busobozi kutuka gye ogamba gye bareportinga. Awo institution ekyali wo. Nakugambira wo. Mm. Olunaku lwe twakola sheyo. Mm. Naye nkugamba omuntu alina access eri kabaka. Amwina ko omukono ogusooka. Mm. Bwaba takkiriziganya nabaki? Nabajjajjaffe. Mm. Tebajja mulaba. Akatambi ako solo kuddayo n'okalaba. Era wano nkugambye omuntu asokerwako ku kabaka bamuyitani next of kin asoka mudwale bamuyitani Katikkiro Katikkiro Mm. Kakati Katikkiro abataka bajjajja fe yabe wakana mulujjude misana tuku nagamba abo gye bagenze naye okimanyi ngo okimanyi nti no mu institution ya Buganda asokerwako kabaka taba Katikkiro asokerwako kabaka Mwinsosyoni ya Buganda webeta ambulanga wa ogambe dabo yali. Mm. Taba Katikkiro. Waliwo mwami wa kabaka alino kumanya ebya kabaka. Nera bideri nyari wa mujita. Kasujulu binga. Kasujulu binga. Mm. Anti yakola kubiobu janjabi. Ye yandi vada soke wako. Anti uliriza. Nina chenku gambi. Mm. Weke njini ovaku ngamba. Kumbera jetulowoza. Mm. Ebintu tebya agenda politiko. Okay, okay. Mm. Kakati ebintu byava mu nkole entuufu. Nebigenda political. Mm. Political head mu bwakabaka bwa Buganda is Charles Peter Mayiga Katikkiro wa Buganda. Yali mu kudrivinga whatever we are seeing. Era kyovola ba buli kijja yakola ki? Yakyogera. Era yatabaganya bwakabaka bwa Buganda institution ne central government. Era kyovola nze nakugamba nti ebintu ebimu bannaffe batulima nenge kigendo ekituufu kirala. Nakugamba ensonga ettaano bwakabaka ba Buganda kubutambulira abakulu bazoogerako bwogezi. Sema songa. Bazoogerako bwogezi. Kubanga tasobola kungamba odimaninga federal system mu republic. Kitegeeza ebintu emu tuli mu bukyamu bulimba. Abantu bongere ku driving ebintu byabwe for their own benefits. Bukiriki bw'abantu abamu. Bujja kunyiiga nnyo ng'abantu bagenda bazuula amazima. Kyovola bavaayo ne boogere kati ffe be tuyita. Bitulowooza nti ffe bitugambe bitali munsa. Mbeera eno gye tulimu twandisuubidde Katikkiro okubanga mugattaganya. Ki ekimuleetedde obusungu okubeera nga buli statement gy'akola buli press briefing gy'abaako amawulire ge tujjayo mubeeramu bugambo bufumita tewali bugambo bugatta bugamba waye mubeera n'omulwadde musobola okuba mulemereddwa okusooka omujjanjaba naye bagamba taata ali mu ddwaliro n'abaana abatakolagana mulina osooka ne mugamba katusooke tutaase taata. Katikkiro simulaba mukusooka kutaasa kabaka. Ebigambo bya Katikkiro ali mu busungu bungi hey. N'aba mubanja kiki bimusobedde kiki. Ebigambo bya Katikkiro yagambye ye wa bidi. Kati ebigambo bya Katikkiro olumu tebiraga institution entuufu gyakulembera. Mm. Kubanga
empaji Buganda kweyimirira baziyita empisa obwetwaze obukkakkamu ng'okola ku nsonga. Waliwo ensonga kati nga sinnatuuka kweyo gyo eyo. Katikkiro tasobola kukeera ku makya n'avumirira abantu abanywamu kabisi. Wuliriza. Omwenge sigunywa era siina kitamiiza kyenkozesa. Olinga nsi. Naye byemu gavumenti ebintu byesinga okujjamu omusolo. N'obwakabaka bwa Buganda. Anti wuliriza. Katikkiro wa Buganda yakeera ku makya. Nalonkinga omwenge gwe bayita engule. Agukola muwogo. N'agamba bannayuganda balime nnyo muwogo era abalima muwogo bafunye akatale. Engule n'agitongoza katale. Kitegeeza owadde abantu omukisa ogugula product gy'ogamba nti ya Bwakabaka bwa Buganda. Kati bwe bagamba abantu banywemukko ku ngule. N'ogamba n'ogamba munywe mu budde obutali bwa kkola. Abantu baagamba bano engule osanga baginywa mu budde butali bwa kkola. Kitegeeza product ali mujjuku beegwe wansi. Tujijewo. Tujijewo. Eveewo. Oba bino byayogera tuogerako bye balanga si bya Bwakabaka bwa Buganda. Kirabika. Kakati waliwo ebigambo byogera nga okontradikinga yourself. Mutegede? Kubanga tubalabiyeko bannaffe nga bazironkinga era nga bazinywa. Oba banywa overdose. Anti ebigambo oba birambula era olina kubirambula bulungi. Tolambulira bya matobotobo. Njagala tuve wakatikkiro. So, conclusion yange. Conclusion yo ku bukambwe bwa Katikkiro eri abamubanja Kabaka. Katikkiro. Byongera kugatta Buganda, byongera kubalaga nti, kubaka nze we natiridde kugamba nti kati Kabaka abamulinako obuvunaanyizibwa bamusaayi gwe gwokka famire ye. Kati awo Buganda nze ndabanga oba bunafuye. Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga. Kyalina okuddamu n'arivaizinga kuba mmanyi nga bwe ntera okwogera nti musajja muyivu, musajja mugunjufu, musajja buli kimu ekitambula akiraba. Naye njagala kuddamu from the top nga bwe nazze ntandika ensonga ye. Bw'aba talina gw'ayagala kusanyusa, ebigambo bino ng'abyogera kusanyusa, gw'ayagala kusanyusa oba gw'akolera, ayinza okuba akola nsobi mu bigambo ebimu nga yeetaaga okuddayo ku drawing board. Naddamu n'atunula ng'Obuganda bwe yajja Ssaabasajja bwe yamukwasa Ddamula. Emyaka egyasooka yasololeza ettaffaali bannayuganda nga bonna bamutaddemu obwesige. Yalize n'atunuulira ebiseera ebyo. Yali ayogera atya? Yali ayogera atya? Era okumanya nti akyali ku mulamwa gwe gumu. Agezezeeko kampeyini endala. Weezoowaaga. Mugamba yakyuka ng'ekyali yeemu. Tasobola. Tukunganyeyo ketafaali phase 3. Tetusobola yadde kufuna kwota ya kwota ku ssente ze twafuna luli omulundi. Gw'okimanyi abantu abasinga okusonda ettaffaali baali abantu abo abawejjere. Abatamiivu. Abatamiivu abawejjere. Bamuloddokaayi baayogerako. Ate bamuloddokaayi bajja wa ssente. Okitegedde? Abazifuna. Berekereza. Kino ekintu kyabwe Obwakabaka. Zanero Obwakabaka obulaba eri bannayuganda oba abantu ba Buganda eraba nga bw'olaba famire nga bw'olaba abaana ne bagamba maama afa ali ku kitanda ali ku ssaawa esembayo. Buli nsonga ebaawo mu Buganda kkoozi y'ekyo ekintu kye babaleese abantu beekwate walungi n'ewabi bakubira ggwanga mujje okulaba nga kkoozi eyo egguka. Abantu balabika badde tebamanyi we balina kukoma. Alika abantu ade tebamanyi walina kukoma. Okoma. Bagambye balina okukoma. Kati Katikkiro. Abantu gwe tomanyi walina kukoma kati. Nze nategeddewo. Anti nkubuulidde. Naye naye nkutegeeza waagwa. Nga tumaliza ku nsonga eyo. Omuganda akola atya? Amanyi waakoma? Abaganda nga bwe nkunyonyodde okuva waggulu. Si Baganda na bokka. Era ensonga za Ssaabasajja Kabaka saagala nnyo abantu balowooze nti zikoma ku Buganda. Ensonga za Ssaabasajja ziri ku bantu bonna. Nkugambye omukule nakugambako olumu ne kugamba omukulembeze yenna. Takoma obuweereza bwe tebukoma mu kitundu ekyo abantu bwe balowooleza. Nakugamba ebigwa mu Bwakabaka bwa Rwezururu bikosa ali mu Buganda. Ne nkugamba bikosa ali e Sebeyi. Ne nkugamba bikosa ali e Langwa ky'oli n'ewalala. Kubanga abantu batambula bati
eggwanga lyafuuka nga bw'olaba Global Village nti buli kimu kitambula bwe kiti okeera kumanya ssaawa zino ng'oli wano bukeera okuziba ekawungezi ng'oli ggulu kitegeeza services eziba ziteereddwa abakulembeze b'eggulu bw'ogendayo naawe zikuyamba kakati omuntu bw'aba abeera ggulu services z'omu Buganda naye bw'ajja zimuyamba kakati bw'osanga Kabaka ataddewo kozi tugeze abantu okugaba omusaayi omusaayi ne bagutwala mu malwaliro tebagamba bajja kuba Muganda yeka n'okero omusaayi gujja muyamba ne mwesigwa omusaayi gujja muyamba kakati abakulembeze ng'abo tebavunaanyizibwa kwabo abantu bokka aba mu kitundu ekyo so Katikkiro alina okukimanya nti abantu ababanja oba abaagala okulaba Ssaabasajja Kabaka wa Buganda bebasinga omwetaaga saundi yange wedda kweri ng'owedda teriiko bebasinga omwetaaga okusinga ate bo kubanga bali abankuseera ate baganyulwa nnyo mu Kabaka okusinga bo nga bwe nkonkuludinga ku mbeera eyo nga bwe nkugambye nti Charles Peter Mayiga ow'ekitiibwa Katikkiro njagala amanye nti abantu bano beetaaga nnyo Kabaka okusinga ye ne banne baalwaninga nabo institution ya Buganda kubanga bo baatuuka mu bulamu obwokubanga basobola okwetuusaako buli kye beetaaga ne pulojekiti zino Kabaka zaateekawo ate ziyamba nnyo omuntu omunkuseera owo wansi okusinga ate bo berit kaso yembeera yeeyo National Wide Tours ezannu ziddamu kanoonye wano ekifaananyi ziddiramu wa bundi bujjo 15 July bundi bujjo 16 Ishaka Bushenyi 17 Lukungiri 18 Ntungamo 19 Isingiro Monday to what? To Friday. Zirimu Western Region. Western Region yeyo. Na ye, bundi bujeyo. Njagala guntu jazogera kusinda mbitundu kubanga kati wetugenda Zanero. Twetaga facts wachi ebitundu ebimu abantu bayino bigenda mu nga banonyo obuwagizi. Walo factors buli kitundu naba nagamba ko kati ebyobufuzi tulina kugenda mu regions kwa buli kitundu kirina ebizibu byaki byakyo era abantu kwe bajja okusinziira okkuwa akalulu ng'oyogera ku nsonga zaabwe bundi bujjo kirina 5 kilometers away from DRC Congo kitegeeza ki nti ekitundu ekyo kirina abanoonyi b'obubudamu bangi abayingira 2023 abagamba waliyo ataka obukyajjukire yabayeekera abantu abasukka mu 10 n'okusoba bayingira awo kati abeebogerwako abaamanyika naye abayingira on the daily basis bayitirivu kitegeeza abantu abeetabika mu population abamu ne bafuna n'endagamuntu zaffe ne balonda n'okulonda ne batandika n'okubenefitinga ku services ez'omu kitundu mukulondo okwasembe bundi bujje baji bazengeira abantu emitwalo 26 n'ezigwamu kitegeeza ki bundi bujjo byemu ku bitundu ebisinga okuba remote mu ggwanga Uganda abaana basomera ku mayinja kuba tudde nga basoma ebigambo byango biwulira niwulira bundi bujjo abaana basomera ku mayinja walabako obu video bwali bulaga nti abaana basomoka egundi Eriato. Amazi nga ne bawala mpenso zempanvu kubulinga obudala nga bagenda ku masomero nabiraba ebye bitundu nga bundi bujje bimu ku byo bundi bujje eri mu kitundu kye bayita Lwenzururu obusinga bwa Lwenzururu era bimu ku bitundu ebyasinga okuba affected n'omusajja ono gwe baawo obwa minisita bamuyita ani omusajja eyakuba abantu okwagala okubatta okubamalawo Erweru Eye region era eye region yonna ekulirwa omusinga otegedde kale nga tetumanye before ku before do you see them going on successfully nga teziyimiriziddwa kinaasoboka ku luno tekisobola kiwaako guarantee kubanga nga bwe mbadde ngezaako kunnyonnyola region erwa eya Lwenzururu eyo yemu ku region ze zaali zikyuse nnyo nga ziwagira opposition FDC FDC FTO Winikiza n'abakulembeze abalala
omwali nono omusajja bamuyitani erinya lye ndiera bidali mu FDC yali treasurer erinya lye ndiera bidde naye Zanero region zizo na ezibadde zisubirwa nti opposition na dalanga ziri far away from Buganda government egezaako ku restrictinga abakulembeze na daleze ezili obubi ennyo abakulembeze abaagala change mu gwanga lino okutuukayo okumanya ebizibu by'abantu beeyo era njagala kukubuulira nti eddoboozi ly'ebitundu ebyo amaloboozi g'ebitundu ebyo tegatera kuwulirizibwa bundi bujjo emu ku zzo era ojja kulaba bwe zinaaba successful nga bwe tuzisuubira ezimu ku zzo ojja kgenda okulaba either coverage yazo esaliddwako oba wakati awo baziyimiriza bajja kuyisaayo nti abato gye bayingidde kubanga zino region ze nkugamba government ezitaddeka nnyo amaanyi kubanga ojjukira bulungi kakati nsobola okugereza ntungamu ntungamu omukulu gy'ava ne mukyala we okimanyi bulungi ntungamu mu Western region ze zimu ku bitundu ebisinga okuba overpopulated kakati webagamba webavaawo naye ntungamu with the research ekulaga nti abantu baagwo amazima gali nti baagala change otegedde waliwo omubaka gwe bayita yona wamulaba yona ali mu paliamenti awo y'omu ku babadde bagamba eno motion eya okusensyalinga ababaka ababba ssente yajjira ku NRM naye ogumu ku badde boogeza eddoboozi eryama jjukira omubaka gwe baali bayita Karuhanga omujjukira bulungi yali youth MP okuva mu regioni eyo naye y'omu yatuuka n'akubba gavumenti okwagala ogifiirako era baafuba nnyo okumunyigiriza n'akalwa akasembayo kagamba nti almost baakamubba okitegereza nero so kyongera okukulaga nti regioni eyo Museveni gy'agamba gy'asinga okuba n'amaanyi Western region 100% obululu abujja there is 100% the fact is nze mbadde n'omukisa ogukommunikatinga n'abantu n'eyo nali ntuuseeyo enfunda eziwera ebyafaayo by'ebitundu ebyo naddala ntungamu baali bakeera ku makya abantu nga babagamba okulonda kwawedde saawa omuntu ajja saawa nebanga okulonda kwawedde kye bakola abo nga bakwata obugundi obwo bupolling whatever babuyita batya ballot papers musajja n'atiikinga video bwetwalabanga babutiikinga n'atiikinga naye ng'atiikinga baasi yokka nakikofiira atiikinga baasi bw'atiikinga n'MP era ky'ova olaba Zanero leka nkujjukizeeko ky'ova olaba mupriminalizza NRM ez'okulonda fulaga bbeera waabwe boba ebiseera ebisinga baba bali kushuwa mu bitundu eby'entungamu ne Western region zino lwaki era ssente zisinga bazisipendinga mu ki mu kulonda fulaga beyara era kyovola n'emmundu zivaayo n'amasasi walaba kahonda ne kahinda abasajja basipeninga 1 billion 1.5 kubanga baba manye gye kikola ki gye kigwera wano ku last day obulu batiikinga butiikinzi batiikinga MP ne president batiikinga MP ne president so opposition naddala ekibiina kya Nuupu kikyayina omulimo gw'amaanyi ogw'okukola mu bendo naddala ewa Western region okujjayo okulaga nti nayo bafunayo abakulembeze okitegedde kubanga state machinery zonna zibeeyo ku lunaku olw'okulonda president jukira balonda n'ababaka kakati zonna zibaawo nga ziri orders from above where you take the president you take the MP kagundi konna katulabe wezinaabeera e Kenya Ruto nga lino agenda Kenya Mpuuga ayagala bateeka ennongoosereza yabadde aleese ekirowoozo kuleeta ennongoosereza mu by'okulonda naye bamugambye obudde buyise ne twebuuza Mpuuga we yabeera leader of opposition nga twakava mu kalulu wazendidde the best time okwogera ku by'okulonda kuba byali bikyali fresh mu matu nga n'ebibaddewo tubadde tumaze obitegeera nabiyinza tereera bitya Mpuuga ali ku ki okomezaawo Mpuuga Mathayasi nkubulirabadde kuba mutoki kakati ensonga eriwo yona maso ensonga eriwo nze nsuubira Oweekitiibwa Mathayasi Mpuuga yayingira parliament
musanja kino nga ayina emirimu emitongole ejabakamabe jeri ayina okukola singa honorable Mathiasi Mpuuga yayina obuvunaanyizibwa obwokukola emirimu mu kibiina mwava gyekyali kisinga okwetaaga yali badde atambula bulungi nga bino byonna yabirayizinga dda kubanga yayina omukisa nga lead of opposition buli kaseera floor of parliament yabanga open eriye era ng'ayina omukisa buli nsonga ereeteddwa ng'ayina omukisa ogugyogerako naye bw'abanga teyakikola by then bwe yali lead of opposition I think agezaako kwekwata ku bisubi of late kusinziira ku bintu ebimwokyezza ttiimu ze n'abantu beyeebuuzaako babadde ndooza bagezezzaako okwogerezeganya naye ne bamugamba abasajja bakusinzizza amaanyi try to do gye bayita retreat dake mabega omuliro gukwokya gukumalawo abasajja bakutaddeko amaanyi tokyasobola bawangula kakati gezaako okwebuzaabuza n'ebyo ensonga z'abantu ze baagala olabe ng'odda mu layini abantu batandika okutunuulira ng'atayina mutawaana balabe ng'ogezaako okuleeta ebintu ebibalwanirira nga bannansi naye electoral commission yamukubye essambaggere nemugamba mukulu bino by'oyagala okuleeta ng'ate obudde bwaggwayo dda kitegeeza ki nti omuntu ali ku levo ya honorable Mathiasi Mpuuga ng'amateeka agamanyi bulungi bwe gakola ne paliamenti bwetambula bino abaali badde yabimanya dda obudde bwalina obbireeta kati agezaako kwekwata ku bisubi byendowooza nti tasobola ebisubi byagezaako okwekwatako byatendewalirwa dda bigenda kutuka agwe nabyo okay munaatusonyiwa sho tugidduka tuti olw'ensonga tufunyemu technical problem naye ng'ate tulina okuba nga tumaliriza waliwo ebintu bya Suuna Ben ovuddeyo ekenya tugende kenya kabineeti ensonga za Suuna Ben ozaagala nnyo ekenya kabineeti yayiiriddwa oluvannyuma lw'okwekalakaasa byatandika kwekalakaasa nga abaali beekalakaasiza omusolo wabula gye byaggweera nga batandise osaba demands omwali ne Ruto okuvaako Ruto n'agamba nze okuvaako nina okukola enkyukakyuka yasoose kusaddaaka kabineeti ye yonna n'agiyiwa ekifaananyi ekikulu si nti yagiyiye oba teyagiyiye tugamba wano e Uganda nga ba MP bakwatiddwa ba cabinet minister baani bakwatiddwa mu bintu by'enguzi ekifaananyi ekiri e Kenya kisobola otuuka wano ntugera nga President Museveni ayiye kabineeti ye yonna kubanga ogamba ebyayisiza e Kenya ne wano byebimu naye wano kisoboka okuyiika kakati ensonga za Ruto tugenda ziyita mu kipayopayo tugenda ziyita mu mangu kubanga obudde bukwenze gyetufunye naye njagala kuwa ekifaananyi ekitonotono nti Ruto si yasoose kuyiwa kabineeti n'abala baziwako omwali Kibaki naye nga bagezaako amaanyi g'abantu gaali gabayinze jukira bulungi Kibaki naye yafacinga challenges eri population nga zigamba agende obuli bwenguzi bufuuse bungi mu gavumenti ye mayate yali amazeeko emyaka egiwerako Ruto wa myaka esatu so ndowooza ekya Ruto Kenya ne Uganda zaawukanamu mu byobufuzi kubanga bwe tuba twogera ku demokrasia mu East Africa ndowooza Kenya te ye tuli walako tuli wagguluko kubanga bo baatereeza ebyokulonda byabwe okuva mu biseera bya Arap Moi yali amaze okufuga emyaka 28 so bwe yali avaako n'alaba ekirabo kyasobola okulekera bannakenya kyebali mujjuukirirako ebiseera byonna n'asalawo bakole amendment of the constitution ndoza yali 95 if I'm not mistaken bwe mba nsobezza busobola okuntereeza ne bakola constitution era constitution mpaka leero gye bakyatambulirako ey'okukyusa obuyinza oluvannyuma emyaka etaano kakati Ruto ekimu drivinga kyonna ekisooka mu byonna constitution eyina byeragira ekyokubiri constitution institution zonna eza Kenya ezisinga okusalawo obuyinza ziri independent ekirala amaanyi g'abantu mu Kenya gazze gawulirwa ku bukulembeze obw'enjawulo kuviira ddala ku Mwai Kibaki kuviira ddala ku Uhuru Kenyatta n'abalala kakati abantu balowooza nti amaanyi mu ggwanga erya Kenya gali mu mikono gyabwe kubanga balize bakirabako nga n'ebintu bikyusibwa era Ruto olaba babikyusa ku bantu abaddewo ab'amaanyi nga balina n'olulwandira olw'amaanyi ate Ruto
atayina lulandi na lunyirirwa amanyi byabufuzi. So baba de bayina Ruto yabadai no bikola na yasoro bikola politically. Asobola chikola politically okusoko kujja pressure. Then with the time asobola genda na damu na atereza mu mpola mpola. Kitegedde with mpola mpola. Nessa was in raw pressure I no bikola. Echo kubiri ndo za Ruto politically yasiko warins. Kubanga tosobola kola mirimo jonna mu gwanga ngo ina pressure. Kenya is like Uganda, almost 75% of our population bavubuka. Ekisingo baluma tebalina mirimo. Ate balaba sente z'omuliwo omusolo z'omuliwo omusolo zeja zijalabibwa abali mu bukulembeze bejalabya. Bazibba bagula motoka agebeyi basula balinya first class gundi amanyo enyonyi ulikase bali mu trips nebirala. So abantu bangi balina obukulembeze obutasavinga na bannansi. Okitegedde bakamissioners bali mu kulya sente basecretaries nabala. So abo nabayiye bayiye nayiwa n'abamyuka omwami alina abamyuka wano abamuwabula n'abamuwabula abawabuzi abasuka abalindoza mu 10,000 wano. Nekatuluza bonna baki bonna bali mukulya sente za muwo musoro tulina mirimu gyebakola atulaba leero between the lines kisoboke Kampala wano mu Uganda nga bwe nkugabye obufuzi byao byanjawuloko. Constitution tekola. Constitution ekola mu favor y'omwami ali mu bukulembeze. Kakati ekisobola okukola wano mu Uganda mpozi nga abantu bekyaye nga boolaba genes generation Z ne bateekawo embeera esobola okutuusa gavumenti okunyigiriza paka kuleva esembayo ne gw'olaba na Uganda bakisobola. Simanyi na Uganda ekyenneebuuza nze naawe na Uganda bazibuzibumu kuba waliwo yali abajerega nti banafu ne bakugamba tetuli banafu twajjako gavumenti si nyingi nnyo nga Kenya temujjangako wadde n'emu naye I think ebintu byakyuka kakati bannayuganda bata basobola kwekya kutuuka ku nkola ya generation Z tuba tulina okulinda muko nabadde ndaba shyojjo nga buli omu ayogera ku mbeera eyo olina aweereza comment n'agamba I think we need to hire some youths from Kenya. I heard it. Mbu abannayuganda bagere bapangiseyo ku bavubuka b'e Kenya be bajja okusobola naye bo bana abawano bali ku Zambia. Singa okuba ekizibu tulese nnyo be tuyita ba elites okututegeerera nnyo ku nsonga zikwata mu maaso ku ggwanga lino. Ne tubaleka mu bifo ne baziba elective positions ez'ebyobufuzi. Tubalese ffe tulina ekigambo ekimu sisaanidde. Kakati bwe tuba tunava mu mbeera eyo lwaki ova olaba ffe olumwami Kyagulanyi tumwebaza ti generation eno agyempawalinze. Bw'agyempawalinze n'agiraga nti everyone buli waali everyone can speak as long as you speak sense. Everyone can be a leader ku mutendera gwonna as long as oyina obusobozi obwo n'ebisaanyizo. Kakati n'alaga abavubuka obukulembeze temubalekera bantu bakadde oba bakulu bokka kubanga lino eggwanga future yalyo eri mu mikono gyammwe. So abavubuka batebanayingira mu kintu ekyo muganda wange Zanero abavubuka nga tekinnabayingira kumanya nti eggwanga lino liri mu mikono gyabwe. Leero n'enkya eggwanga lino gavumenti eno tebajja kugijjako. Tuli wamu as long as abavubuka tebannamanya nti eggwanga lino future yali eri mu mikono gyabwe nti bana abakulu abakuze bagezaako kulya n'ebyo ebitalina kuliibwa. Politics of positioning. Nekyaliyambye emyaka egijja mu maaso abakulu bakirya oba ntegeerekesa. N'olaba nti maama aterekedde omwana akamere kanalye kawungeezi omukulu n'ajja n'akalya nga tabalowoozezza nti omwana ate enjala bwenaamuluma omuntu n'afuna looni nga zirisasulwa myaka 5 maaso nti alibeerawo mu myaka 5 maaso mu Uganda aliba asasula ekintu kyatalya naye nno okusasula kyalibadde ekyo naye sente byozeewo leddo obikoze olyabisangewo no kakati ebyo ebisingwa bannayuganda bate bannasooka birowooza naffe kyenjagala nnyo tukoleza ndo kyovola buli lwenzi jawano nkugamba let's preach this information etuuke ku buli muntu kyekiri kyennasoose n'atayina simu bw'ofuna information eno atisi gimugambe mukamwa ayongere okutegeera obuvunaanyizibwa bwe nga munnansi
ovunanyizibwa si bwa bakulembeze bokka wabula naffe abantu kinnoomu buli muntu alina okumanya ettaffaali lyateeka ku ggwanga kyekiri kye nkugamba oli bwokkiriza muganda wange oyo Tracer ayinza okuba ali awo tali mu kufuna justice omusajja ali mumukwatambula ga mutuga nze nengira bugizi bwe nti nenzinga emikono ne ŋŋamba kasaba ali mu kutuga Tracer buli westalwanirira Tracer nga bamukolako obukyamu kitegeeza one time nange obutali bwenkanya obujja kubanga bukolebwa ku nze kakati bwe sitalifuna balwaniriranga nange saalwanirira gundi ndyevumaani okay suuna beni bigwera wa ne baabo onvuze onvuze paka bwenyigiriza njogere ku nsonga za suuna beni technical problem suuna beni bigwera wa ne mukyala we kiggwa kitya ennyumba yagenze ya akyasobola ginunula omukyala yagitutte yajja atya okuba ku kyapa awe tuli nyina ekizibu njagala kyogera ate we Masaka njagala kyogera nga sinnagenda wala ndi kabusirisi naye suuna beni ndoozi omu kubalinga baganda bange kubanga tulina story history ow'okutambula obulamu ebbanga ddene nnyo emyaka mingi twemanyi from where from home from Masaka bannamasaka sijja sinakumanya nti tuli bannamasaka ne from families so olugendo lwa suuna ndumanyi naye njagala dduogerako mu mwangu ekisooka zanero njagala kuwa opinion kubiriwo sagala gena into details deep munda nganzo omusajja ne byenda byeko ekisooka mu byonna suuna beni alabika abakyala bamutawaanya muganda wange okusinziira ku bugonvu bwe bwalina ng'omusajja neche ya suuna mugonvu era ekyokubiri ebintu bye byampola suuna mugonvu mu nature ate ebintu bye byampola kakati bw'asanga omuntu ali faster alina ekigendererwa eky'amaanyi asobola omukozesa ensobi amuvuga mu supi ekyokubiri ensonga ze nenambwayo bamuyita nambwayo nambwayo nsuubira suuna yalowooza afunye munne nenambwayo najja mu bulamu bwa suuna ng'alowooza afunye omuntu gw'agenda okutambula naye mu bulamu obuddako naye zanero njagala kukubulya buli muntu bwasinkana munne buli muntu asooka kulembeza kyebayita interest oba ekigendererwa ekiki ekimugattako ne bw'obanga ggwe oyina mukyala wo omukyala oyinza okuba amwagala ng'olina by'omwagaddeko naba omukyala oyo ekisoose mu byonna nga sinalowooza biki mbeera ze na biki mukyala oyo alina amaaso malungi mukyala oyo alina akabina bwe kati omukyala ono alina empisa n'ebirala kakati nambwayo history we ayogera bulungi ayagala nnyo abantu abalina ku mannya ayagala nnyo basita n'abantu abalina progress mu bulamu bwabwe ng'omuntu omulala yenna ndowooza tewali muntu atayagalawaliwo gayi bamuyitaani oyo gayi yayimba n'oluyimba yali erinnya lye ndyerabidde bamuyitaani yali sita yalinawo nenyimba bbiri ez'amaanyi erinnya bwe nalijugira yaddi kubuulira mwasuze mutyabeeyo bamuyitaani oyo nani nenenareyo tusabimamumanyi sebo yayimba akayimba mwasuze mutyabeeyo bamuyitaani naye yalina enyimba bbiri ez'amaanyi kakati suuna namba webasinkana kubukedde webasinkana kubukedde nga bwomanyi abantu abakola bewamu omukwano gutandikawo mpolampola ne befunamu interest n'ebirala naye suuna gwe njogerako era kubukedde nga bwomanyi embeera za suuna za kimpowooze waaliwo abakyala abalala abakola kubukedde abaali bamwagala naye nambwa ayo n'abasinga ki abasinga ensumika nambwa ayiwe abasinga ensumika atambula ne suuna amufunamu n'omwana kakati waliwo omuwala bamuyita naŋŋonzi Christina naye waakubukedde omuwala ono yakola nkubuddu buddu e Masaka omuwala oyo waliwo suuna yamulaba ndoza nga 29 eye banga ddene emabega myaka ndoza nga kusinga 15 simanyi 15 egyo omuwala ono yakuba essimu
yaline n'omukyala bamuyita Bina Baby. Bina Baby. Endoza akola ku Radio 4 of late. Yakolanga ku Dembe. Kiravu Love. Kakati akavidi yako ne bakubira Suna Ben ku nsonga nga bamuyishinga birthday. Suna Ben mu bigambo bye. Omuwala oli ndoza yateekawo obutriki obwagala okugira Suna Ben ayogere nti muntu we. Kati Suna Ben kye baba bamubuuza nti wammono omuyita otya ali wano nti awo mukakyala kange. Mukusaagasaaga koko. Naye yali ensonga zaali serious. Nagamba okikase ndi mukyala wo Bina Baby nga yajubisa nti yee muntu wange abadde agamba ki. Kati mu conclusion. Omwana yakomekereza Suna n'agamba I love you. Omwana n'agamba I love you so much Suna. Omwana ono nambwa yalina bingi byazaagatta nga bw'olaba omuntu yenna bw'aba star. Suna Ben njagala otukkiriza alina bawala bangi abamwagala ate nga naye omusajja tekyebeereka ye ng'omuntu personality ye sigambye ggwe zanero. Kakati ndowooza abantu bano abamu abadde abajja abasinkana abamu ndowooza nga bamwogerako nti abaagala nga tabaagala nga bw'obimanyi naye obuzibu obwajja Suna Ben yalina ekirowoozo ekigula ettaka zanero bino mbikugamba tewali munnamasaka yenna ayagala ggula first nga ayagala constructinga first gundi ye oba nga alina gundi project yagala okukola esooka mu by'ettaka obwongo bwaffe bwonna obusooka kugula ku Masaka Road oliyita kulimba bannamasaka njagala ogenda obabuuze bonna buli afunye ssente ng'ava Masaka bw'aba afunye akasente nga ayagala kugula ettaka erisooka oba w'anaazimba ayagala kugula ku Masaka Road era abasinga okitegedde kakati nambwa ayo Suna bwe yamutegeera bali bombi amubuulira ku kirowoozo kino nambwa ayo amugamba tosuula ebitonna lifuna naye waliwo ate wano eggaluga wano bano abali tuuna nkolagana mu bizinensi nsobola okwogera wo nabo ne tuba gaininga ne batuguza ku ssente ntonotono ate wano valiyawo egenda kuba y'amaanyi mu bbanga ttono ng'atunda ye Haji Kamoga ttaka ly'eggaluga eryo ndimanyi bulungi nze kubanga kyali wange. Alo kyali wange wajjaddi yali agulayo ettaka eryo ne bamubbirayo ssente ze nnyingi kati bakamoga abe bamaa ne baligula ettaka eryo kakati nga bagenda nambwayo ng'atwala Suna wani wakamoga nga boogera ku ttaka ttaka ndoza bali bagamba ssente zisukka mu bukadde 10 Suna ng'agamba sijja kusobola obukadde 10 yali zaali badde nga 5-6 Suna ng'addayo nga bakifiisa mwezi nga mulamba nambwayo ng'asigala aperereza wa ewakamoga tuguze nga bakomawo baddakola terms of agreement ettaka ndoza baligula wakati wa miliyoni nga mu 7 awo n'ezigwamu 5-10 obunene bw'ettaka sibumanyi saagala nnyo bwako esaagala nnyo bwako garanti kakati nga basayininga nambwayo abageyininga ettaka eryo nga bwe nkugambye yasigala aperereza kakati bageyininga eyo era eddayo kyongera okulaga nambwayo interest yali ayina kululwe ne Suna Ben n'omwana waabwe gwe bali bazadde tuli wamu nambwa ye ali wano ku lw'okuba nti amanyi alina musajja we bakola naye zanero njagala kukubulirako ekintu kino kigamba abantu bonna abali eyo abasajja bangi waliwo ebiseera batuuka ne banyigirizibwa naye nga tebasobola kweyogerako mu public abakyala biseera ebisinga balina public sympathy zanero tusobola okuba tubadde tukkaanya bulungi mu lugendo ne wabaawo ebintu ebijja mu maaso ne bitulemesa okukwatagana Suna Ben mu lugendo lw'ennambwayo waliwo ebyatuuka ne bitabuka owulira muganda wange nambwayo omutuufu gwalabye mu kafaananyi ako ng'ayogera ku nnyumba si ye nambwayo wa reality nambwa yayambadde ekifaananyi ekyabba public sympathy kyemmanyi nambwayo yazzeeyo bulungi n'akola
bajita kola riaso yazeyo na kola homework na amanya kifana nye kitufu abantu che banamulabiramu ekinamu wa sympathy ngabwo mulaba ne bigambo bya yugera oyina kubayinga whatever she's saying kakati embera ya nambo ayo ne suna ne tabuka bwetu naye nze mu byonna kye nsoko okunyigiramu waluwa abavubuka waluwa abavubuka abakubye omukyalo oyo abagezezaako kukola shoze zibukuba e violence eyo kyo kivumirira ne simba nkivumirira ne abayole bakyali ba muganda bagamba ndi bade bakyali ba muganda wange nkivumirira kuba kyade kikolwa si kyabulu si kirungi era nambo ayo bokakambo ayo gezo nzo gama nambo ayo mutufu asembayo nambo ayo suna ya muwanga center azitwale owulira ne receipt ne zifunibwa naye obuzibu obuyo bwasembye yo kolebwa nambo ayo yalaba ebintu nga bigenda bitabuka nadduka emisinde ne bakola ekyapa nga kiriko abantu bameka babiri kubanga ye yali amanyikiddwa eri ate bali bagula ettaka baligula olumosi balinga ki mwami na mukyala era nga bwe bali ate oyinza okuzaala muntu nga si mwami na mukyala omuntu osobola omuzaalamu nga si mwami na mukyala abantu bezaalamu nga si baami na bakyala oyagala kiwakana kasooba sheeki osobola omuzaalamu bahaji tetufa wano nange ndaba tufa tukyuke mu katono tujje mu maaso kakati nambo ayo kasa yafuna ekyapa nga kiriko abantu babiri kyesita munenya nnyo kyesita munenya nnyo kuba yeegayirira nnyo kubanga yakola contribution buli muntu yenna gy'asobola okulaba nti yali agikola ku lw'obulungi bwe n'omwami ye gwe yali asuubira nti agenda kuba naye n'abaana era kiteeberezebwa nti nambo ayo ali lubuto lwesimanyi lwa Suna Ben lwani naye yagamba olubuto lwani lwa Suna. Kakati Zanero ensonga zonna mu bulamu tutambula naye nga tomanyi munno kigendererwa kyayina mu bulamu bwe bwa pulaninga wali kye bayita ambition ambition oyinza omutagigambako mukyalawo kakati nambo ayina essuuna suuna alabika yali ayina ekigendererwa ekirala nambo ayi kyatakola ki kyatayina ne mu bintu byonna nambo ayi ndowooza yalowooza nti suuna ayina omukyalo omulala gw'agenda okuleeta mu nnyumba eno gy'emisinde gye yadduse n'agiyingira nga tennaggwa kubanga singa nambo ayabadde akyalina enkolagana ennungi ne suuna teyali dduse kuyingira nnyumba eno nga tennakola ki nga tennaggwa kitegeeza afunye byekengera naye ekyokubiri Zanero omuntu watuukira okuzaalamu abaana babiri ne bwaba omu ng'asula wuwe naawe osula wuwo kitegeeza omuntu ono tannakkiriza mubeere mu commitment ey'omwami n'omukyala ebya ddala akantu ako njagala okanotinge akusasulira ennyumba samwe yawoosula naye ayina waasula kitegeeza muli mu relationship nga boyfriend naani ne girlfriend kubanga suuna ayina obusobozi obwali buleeta nambo ayine babeera bombi naye ng'asazeewo amupangisize abeere wuwe ne suuna abeere wuwe kitegeeza suuna tali comfortable nnyo okubeera na nambo ayi kakati suuna ali apulaninga bibye era suuna nawulidde ekigamba nti yagambye nambo ayi babaleemu sente zasuubira okuba nti ze yeetaaga oba ze yagata kuba nambo ayi yagamba nti mu kugula ettaka naye yateekangako zino installment ze yatwalangayo kakati suuna kyava amugamba bw'oba oyagala kankuwe oveeko nsigaze n'ebyange n'obuzibu suuna bwafunye bayilo ekyapa kiba kiriko abantu babiri whatever is existing butaka eryo kiba kyammwe babiri tegeeza suuna ayinza oba yayoza n'ayanika mu ttaka bw'oba tokyagala nga gw'olina obujulizi nti wazimbako ono teyateekamu sente n'akamu what they do bacourt brokers basobola okujja ne bagamba badimolishinge what is on the site musigaze kyemwagulamwembi kyemwagulamwembi you sell buli omu afuneko portion ye onga mugenze mu kooti
Enyumba wajirabye muganda. Enyumba najirabye. Enyumba bojitunulira. Enyumba yeye kuleve demolishing. Anti nkugambe enyumba bojitunulira gundi jerimu. Mm. Kati okusinzira ku ekitundu ekyo. Mm. Eyo property inzo kubanga roughly ebaliwa mu kati wa milioni 2.5. Mm. Project yeyo weri. Project yokka. One roughly tukatubale mm. 2.5. Mm. Ngatubaze sente ze yagula ne project 2.5. Mm. Kakati saa wazino. Kakati namba yi waloka na ulirenga agama. Zekale kankuwe guoveko. Namba yi asuru vane vitana. Namba yi alaira. Anti namba yi hasile. Na ulirenga chigama anti. Mkubi waluseke mutufu. Sebo. Anti chepa yi tokuwa. Mm. Kati project ingabo jira ati wasola kungatu wasola kubaji gula. Mm. Kati abali mkatale webali. Ate namba yi mkono go guadio. Yehajani. Yabaguzeta. Yabaguza. Chitegeza solo muga, ya solo muga na ajigula. Namba inene ba mwazi ba mwade na agea natani kubula mwupia. Okay. Kati namba yovulaga suna ndieta ya gala kufirwa. Mm. Kati ya ino kuteka we mbeera. Neko suna we manyi, mm. binumbi kugamba. Mm. Mbio gira kuchani. Mm. Kusuna we manyi wa anabata ya gala nambu haji. Mm. Ngaba mule meseza kuleve semba yo. Mm. Suna solo kuwate kubo na atambula na ajireka. Enyumba na ajireka. Hey. Bwabata na yagala, nga nambwa itamu agala. Mm. Ebya dala, nga ino mtu omulala guwa yagala. Mm. Nga kwa wadasuwe nukuleta wana. Mm. Aja kukirizo oba agenda na chi, oba agenda na chi. Atandiko bula mwujja. Choze ni Becky. Choze ni Becky, wade saga la mwogera ko. Choze ni Becky. Hili langa we masaka bakulimu. Siba agala bogera ko. Choze ni Becky chensolo mwogama. Njagala kuwa just advice. Mm. Abachala bano baina ekizibu kimu zanero. Mm. Nze zanero nyine ekintu kye nkugamba bana kigamba. I respect omuntu yenna gwe twegaseke wantu wonna ne tufune zadi. Mm. It doesn't matter batukedde ntwaukana. Mm. Omuntu oyo muina kye mugatte kitajja kuvaa mbulamu bwa mu emyaka gyonna. Gwe musayi. Mm. So, omuntu ba mwina obudde bwe mwerabamu ne mutuka nokubanga mweyambudde bye mwambadde ne musiganga buli muntu amanyi munne mm. nga bwe yazaalibwa mm. mu mbeera yonna ne bw'oba onyiize nnyo gezaako ku respecting omuntu oyo kakati bannaffe abasajjaffe oba abakyala abamu ekyo ekintu bye bakyerabira Tona kule wekuba supea noba anga azaalibwa noba anga azaalibwa munno nga mwenna mwemanyinga bwe muli mm. Echi ituwezo memories teziri vayo mirembe jyo na nadalanga mufu njene zade wachi baite chuanga. Mm. Ngomutu wachimu jemu. So, bomu keda kumachene mufu obutakanya wuno obubawo mu nsi ya buli jo. Mm. Oda muno ufu mitilize mabali no gamba na embu devu libe tuwali munga tulivero ke. Wetuwe yambula. Wetuwe yambula. Mm. Netukule chikulu wachino. Eyo moment ya tisi jembandu respecting esobolo kuwesa munange chitibwa. Kakati choze ni bekebe ya funo umwana mumusa joyo. Mm. Yone byaba obye sagala kuddamu. Mm. Yasigala ajeregerera omusajja oyo. Mm. Kirasi nze nafuka muyimbi nze kirasi ya waguru taina kya ngamba I can take care of my child nebirala. Mm. Na ye Chazen Beck yera bidenti oli omusajja ono mwana uwo musayi gwe tugusobola kuvaawo. Mm. Obagu wafuka Maria Kale. Mm. Oba fuka Celine Dion oli mm. asigala tata wo mwana guwakera ku machano omuzaalamu. Kati banna fecho bachera bila. Eracho vola babazungu wa batusingira. Mm. Beche chintu bachi respectinga. Saja na agama njagala kula kumwana wango vakochi. Nekoti nesala we nakuzo ino mutu walayo. Hii. Irango liyako gamba on Wednesday you are going to your dad. Kakati banna fe wanuroku banti bafunye muku manya. Mm. Yalo oza ensiyo naji maze ye. Oteged. Omusajyo mm. namura bako ya jiyako ku Wazi Spark TV. Mm. Yali spark or something like that. TV. Hey. Mm. Na agamba. Choza ni Becky na muta. Mm. Tachali mchala wangi. Na mchala wangi waka. Na ye. Tuafu na umana fembi. Atenga lawi kaya first born. Umana wangi sagala nyo. Nali sagala nyaku lide wabweru. Nebo chiba anga chechiriwo. Njagala nange mberenga mulabeko. Kenyi naka tono soroku banga ankamuwa. Na yama akulenga manyi tata wejali. Kati ewebyo nebi runji. Obye byali badde ensonga Choze ni Becky yabimma amatu. Nasalawo olw'okuba yesita celebrity akozesa amaanyi ago
akakanya omulenzi oli. Kati omulenzi kya n'agamba n'ogamba ekiriba ku mwana olunaku lwonna siriddamu kunoonya Chosen Becky. Okitegedde? Okay. Kakati ekibi ky'omuwala oyo kyakola. Chosen Becky mwagala nnyo. Because she's talented. Ayimba bulungi n'ebirala byakola. Naye olumu social media bagisusso gikozesa obubi. Si buli kimuntu kino kireeta ku mitimbagano. Ng'omanyi abantu bameka abali eyo abalina abantu baabwe abafa. Nga balina ebizibu ebisinga n'ebyo nga tasobola kutwala muntu mu ddwaliro. Gw'olina n'obusobozi okusobola okutwala omwana mu ddwaliro. Why do you think buli kimu olina okukireeta ku social media abantu? Lwaki munoonya nnyo sympathy buli kaseera etalina nnyo kyegattako? Kubaza abantu bakimanyi Chosen Becky olina ssente ezisobola okutwala omwana mu ddwaliro bw'aba mulwadde. Bwe kiba nga kyakika tata w'omumanyi. Otegedde? Kakati kye kikuleeta social media kubanga social media olumu tujjawo nga tunoonya bwenkanya nga bugenda gye butubuze. N'oyagala abantu bakuyambe ekiganyo olabe engeri gy'osobola okisolovinga. Ne buli kimu ekikwata ku mwana we babanga bamukebedde mu ddwaliro ezzungu ne bazuula ekimuluma. Mutwaleyo. Bekiba kikubuze. Omanyiwe okutwala omwana. So why do you come ku kamera n'otandika okukabira abantu buli omwa atunye omwana otaddeyo omwana oluba luzimbye? Ekitegedde? Ky'ova olaba abakyala nga bajuliana n'abalala. Oli omwana yalwala mutabani bamuyitanga Keron. Jukira. Yatuuka n'okufa nga taleseeko kifaananyi kye mu public. People should try to live obulamu obw'abantu nga bwe twabeeranga edda. Waliwo ebintu ebizina okubanga biri private. Omwana oyo ajja kumala awone n'ekifaananyi ekyo tekirivaayo ng'abamuzimbiza olwo. Lwaki oyagala kuleeta buli kintu ku social media abantu bakutende nti gwe w'osukulumye? So nvumirira ekikolo ekya Chosen Becky kye yakola ne nvumirira n'ekikolo ekirala ne bw'aba mwami oba mukyala be mba mwashyalinga n'olunaku lwonna ne mufuna omwana munno muwe ku kitiibwa omanye nti omwana ono twamugatta tuli babiri maama ne taata. Tewali mwana akula nga tayagala kuyita taata. Tewali mwana akula nga tayagala kuyita maama. Ne mba mufunye obutakkaanya nga buweddewo naye omusaayi guli gusigalawo era gusigala guyita maama ne taata. Buluno Betty. Lese Buluno Betty. Kantumaliriza kati. Buluno Betty. Mpoze ne Buluno Betty wa Masaka. Era ndoboozi. Leero bagiyita Masaka FC. Mbadde mmanyi, mbadde njagala ngobye. Okuba twatandisira amawulire ga. Gali ku Masaka Masaka. Masaka nti yakola ekibuga kino. Oba wakati kilo Masaka, tuzze Suna Ben Masaka, tuzze Mpuuga Masaka, Chosen Becky Masaka, Buluno Betty alina okuba nayo we Masaka. Masaka ng'ewambi. Ekitundu twagala twakiwambula kuba temwagala kukkiriza. Buluno Betty abamugamba nti mukazi we mulungi nnyo era tamusaanye. Tebagendako mabaala. Kuba nalabye ensonga ze bawa nti omukazi wa figa, omukazi ayendi. Nza figa ne ayendi nalabye bya bulijjo. Kuba abaana babeera mu bbaala omwo babaweereza. Bbaala ogenze wala, bbaala si wasinga abakazi abalungi. Abakazi abalungi bali mbibu. Gendako mu kibuga, gendako awo ku gundi ku mapeera. Gendako ku mapeera, gendako ku Kampala Road awo ekawongezi nga abantu bannyuka. 11. Nja kutwala one time. Anti ababeera balina gye badda. Naye katugamba. Kuba bagambye omukyalo bakola abo bamwa. Kilasi y'abantu bagamba abawala abalungi babeera mu mabaala. Gano agamu agagundi. Tugamba figa. Amunoonyayo baggwamu tebalina kye bazzaako. Naye ensonga ya Buluno Becky njagala kusooka gyogera ku bwenti. Buluno Betty. Buluno Betty muganda wange oyo. Simanyi omanyi zanero. Ebintu by'okwagala bino biddayo engeri giwafuna munno. Mwasinkana mutya? Wamukwana otya? Wamugamba bigambo ki? A starting point nkulu nnyo ku driving obulamu mwemwe gye mulaga. Omuntu bwaba amukwana ng'olina by'omusuubiza nga wali tobirina naye n'oliyimba nakyo mu future kikwaffectinga. Omuntu bwaba amukwana ng'alinga kulaga kuyamba buyambi okwagala era kijja kwaffectinga mu future. N'omuntu akuyamba atyo okwagala ne mukola n'omukolo. Anti nkugamba nze ndabyeko abasajja abakola emikolo naye ng'abakazi balinga ababeesibako bwesibi. Waliwo n'omugagga oli eyagwa mu mugga. Ojjukira eyo embaga y'omugagga eyagwa mu mugga. Ng'omukazi munyiivu munyiivu era bwe bagenda kwane mu n'omusajja yafa. Kakati waliwo ebintu ate zanne eno njagala kubulya njagala nnyo olabe emikolo egikolebwa naddala ezo embaga. Abasajja ebiseera ebisinga bakola embaga nga baagala kusanyusa bakyala baabwe nga balina ebikyamu ebibaddewo mu bufumbo. Nga agamba
kankolo mukolo kino kibadde wonchi jewo bakuita nkugatte naye abantu balizeyo ne bamanya nti obufumbo kuba kwagala kuoina wakati wone munno okukkaanya bwe kuba kulemye obufumbo tebuli beerawo ebyemikolo ne bwogikola omuntu n'omukolo abakazi abakyala abo n'abantu munnekyo abantu tebamatira era omukolo kasa gumala okubaawo ogulaba ng'ogutabangawo alabazeeyo ku nnomo so ekya Bruno Betty simanyi omuwala simawo amaanyi nnyo that's not the point kuba Bruno Betty naye ayina abawala abamwagala bangi abasinga n'oyo kyemmanyi mbudiikuula nze sibimanyi ebyo anti wuliriza mbudiikuula kazanyiriza kasobola mukazi zanero eyo professionalism ye professionalism ye oba his profession katongamba kubanga abantu abamu kubasinga okusiba ne sente abangi mu nsi eno badiikuula badiikuula kati ebyanyumya bamaliko Jackson oba alinga badiikuula tewamanya tewalaba nga mazina ge yazina kyoka gali gasinga okubaga amaanyi agagwa okufumita gati biki tuwagalaba era nakuba akuyitanga diikuula ba musicians babayitanga badiikuula tobamanya ebiseera byedda ba kafeero era ya kafeero yagamba fe abadongo baali batuyita ki badiikuula bisiraani bikyawo kakati olita kugamba because you surviving on something kyofunamu sente olina akutyoboola abantu omuntu olina okumanya kyoli kakati abagamba sima Bruno Betty sima diikuula esaagala kutwala oyo nonsense gwe boogera kozi taina value jagatta kubanga people abantu bazimba ebitone basobola okufuna earnings esobola obaba ezaomubulamu bwabwe n'abaliddawo naye ensonga enkulu Bruno K obulamu bwe Bruno Betty manya Bruno Betty ekisooka mu byonna muganda wange badde nsooka mmusabaddeyo mu gundi muki munira asooka akole edit erinnya eryo erya Betty bali mujjeko lyo gye eriri munnira bw'abanga ge mannya g'amatuufu nga ye Bruno agali ku ndagamuntu simanyi mannya ge matuufu ne bwe gabanga amannya ge amatuufu ku ndagamuntu ye Bruno Betty mbadde njagala agende munnira asasula atya asatu sasula emitwalo asatu erinnya erya Betty eryo bali mujjeko olabika omukazi ono bwamutunyamu alabanga mukazi munne mbwa ayambala bigomesi nazi ebya gomesi biveeko gundi ono mulaba ono kyali waffe gundi ono muganda afa akola ku BBS bagiyita gundi kyeyo nani ono omusajja akola ku program mu BBS ekawungeezi omusajja yakola ku WBS bikukujju kyoka Bruno Betty yayambala nnyo gundi okusinga bikukujju naye mumanya ayina happy marriage and happy family okitegedde so kiddayo ku muntu ki gw'olina n'engeri gye mwetegeeramu kakati omukyalo onooza bw'alaba Bruno Betty alabanga mukazi munne olw'erinnya olw'erinnya kalimba nenjagala asooka agende ku nnira bali babadde bakuba figa ate gw'okubye bino byenkugamba bisenga sebbanga ye yagenda afukeko jja sebbanga sebbanga nti sige mannyage ky'ova olaba nkugaye bw'aba bw'aba ekyokubiri bw'obeera osobola n'okubeera n'omuntu n'omanya nti ono anjagala tanjagala ndabyeko abasajja abakoze emikolo egy'ebbeeyi ennyo waliwo n'omusajja yawasa muwala wa Mutaasa Kafeero wamulaba yali munnamagye kickboxing n'atandikirawo musajja baali bamutidde ku gundi ku geeti muwala yali agala mutomerera ku geeti kumutta era ekikazi olaba okikolera ebintu nga tekimmuka kite kakati osobola okuba okola ebintu nga lwabikola tayimuzi ezo embaga n'ebirala tebiina nnyo makulu mulambu w'omuntu life is about your happiness wawe ofunira emirembe and you can still find those people abakuvaluinga n'ekyo kyoli ng'omuntu ajja kukwagala kyoli n'ekirala kyenjagala okugamba baganda baffe muve mu kulonda abakazi kubanga oli alabika bulungi waliwo abadde bamukwana omanyi abasajja abavubuka tulina ekintu kino oyo muwala abasajja bangi bamukwana kitegedde waakabi nnyo nange njagala ndage amaanyi njagala ndage nze mbawangudde obulamu obwo tubuveemu tunoonye basolumenti si baffe abaddala nzoba nina bujja newemba naakakwogereza kati nenda bayogera naawe nkukyayirawo omutima ne gugenda sirina gwenkakasa era omusajja omu yagamba abasajja kyovala abamanyi abasajja abagagga lwaki bawangaala nnyo n'okufuba ne sente abamu bazikuuma sente bafuna abakazi bali batyo just average
tebafuna nnyo bakazi bayinanga ayinako party eri extreme buli muntu gyalaba. So bwoba ofunye mukyala mukyala wongolooza akyewulira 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 ebbeere akyewulira akabina figa akyewulira sente zijja nga gwe akulabanga akuyamba akuyamba oyo si mukyala wo. Omukyala ayina okumanya nti omwami wange yakulembera head of the family kyankoledde nkisiima n'ebirala. Kakati bwe buzuubo kabuli bwowulira ng'oyina omuntu ng'alinga akuyamba obuyambi ate zizanira mu famire tewali kintu kibi nga musajja kubanga gwe ayagala ennyo omukazi. Ekyo ekintu nakyo kya bulabe kubanga jjukira gwe onoonya olumosi buli kimu kati oteekeko okunoonya ssente ate oteekeko oteekeko n'okubanga weegayirira laavu muntegedde onoonya ssente ate oteekeko n'okwegayirira laavu okomekkereza weetaddemu omuguwa. Kale ezo si topiki zaffe nnyo wano okukuba tooki mu nsonga tuleetera nnyo okubeera ezisiriyasi naye tubadde tunoyitawo okuba munnaye tooki tuzikube bonna nabo tubamanyi obadde ku da final channel gye tuyita focus 360 da final channel between the lines kuba tooki mu nsonga webale kutambula naffe olunaku olwayo lwe tetubadde tubadde ne technical problem in case there is any change in sound omuzindalo ogumu gutwekyanzeeko naye producer ajja kuba abitereeza. We out.